Jangu tula mudayange jangu yesu jangu bu yesu jangu tula mudayange jangu yesu jangu mani go ganyambirange yesu nongo sevi unai vya sova Uno kuyomba obusungu n'obukambwe bifulume Yesu ofuge Jangu Yesu jangu tula munda yange Jangu Yesu jangu eno otule ofuge munze ofuge obulamu bwange fuga Tima guange, fuga ebyange byonna, jangu ofuge munze, jangu Yesu jangu, tula munda yange dala dala, jangu Yesu jangu eno, fuge obulamu bwange, come down Lord Jesus. Come down and be with me. Come down, Lord Jesus. Come down and dwell in me. Come down, Lord Jesus. Come down and dwell in me. Father, come down, Lord Jesus. Come down and be with me. Come down with your power, but further. Come down with your healing, Lord. Come down, Father, come down and be with us. Come down, Lord Jesus, come down and dwell in us. Come down, Lord Jesus, come down and dwell in us. Ajangu. Yesu jangu, tula munda yange. Jangu, Yesu jangu, otule ofuge mufe. Owonye ebirwadde byaffe, wonya ebirwadde byonna. Yesu wonya ebirwadde byonna, ajangu otule mufe. Amanyi go gayambe tata Yesu gasumulula abalwadde munnange bino ebizibu ebingi ebitulumba bisenguke gwe Yesu ofuge ngamba amanyi go gayambe tata Yesu gasumulula abatalina ayamba ekisa kyo kitusisinkane Tuwangule viziwe vyenseno yangu eno jangu Yesu jangu Otule munda yange Ajangu Yesu jangu eno Otule ofuge mufe mugambe nti jangu Omwoyo mutukufu Jangu otujuze lero Otuwe Omwoyo mutukufu atujuze atuamanyi tomoyo wenti jangu omwoyo mutukufu ajangu kubatu kwetaga ejangu omwoyo mutukufu otule mu mitime gyaffe muyite omwoyo nti jangu omwoyo mutukufu otule mu bulamu bwaffe Jangu omwoyo mutukufu otule mu mitime gyaffe kululi kulwa Pentekoti Yesu tata
abatu mewe basabo moyo wasindika moyo unakaya na chusabyo nabye batunulira na feno na folwalero tukusaba mukama osindike moyo mutukuvu achusobulamu bwaffe wonna atulambike muye tukola dala dala ntijangu omwoyo mutukuvu otule mu mitima egyaffe ayangu omwoyo mutukuvu otule mu bulamu bwaffe banangu omwoyo wa mukama nga tuse bwatuuka byonna bisasana bwatuuka awonya n'endwadde bwatuuka awamba n'emizimu gwe muyite nti jangu omwoyo mutukuvu otule mu mitima egyaffe mwoyo jangu jangu omwoyo mutukuvu otule kuba tukwetaaga gwe muyite nti jangu omwoyo mutukuvu otule mu mitima egyaffe ajangu omwoyo mutukuvu ddala ddala otule mu bulamu waffe mwoyo jangu jangu eno mwoyo mutukuvu otule mu mitima egyaffe ajangu eno mwoyo mutukuvu ddala ddala otule mu bulamu bwaffe jangu omwoyo mutukuvu otule mu mitima egyaffe mwoyo jangu jangu omwoyo mutukuvu otule mu bulamu bwaffe ku mirimu gyaffe tukwetaaga mu bye tukola mwoyo tukwetaaga mu baana baffe tukwetaaga mu bulamu bwaffe era tukuyita jangu eno jangu omwoyo mutukuvu ddala ddala otule mu bulamu bwaffe ajangu omwoyo mutukuvu otule okole ebinene bannange omwoyo mutukuvu jangu eno kuba tukwetaaga gwe muyita omwoyo mutukuvu atule mu mitima egyaffe jangu mwoyo jangu eno omwoyo mutukuvu jangu eno kuba tukwetaaga mwoyo jangu jangu eno omwoyo mutukuvu otule mu mitima egyaffe mwoyo yangu wa jangu eno omwoyo mutukuvu otule ne mu make waffe mu kikeeyo jangu eno omwoyo mutukuvu jangu eno kuba tukwetaaga mu kike waffe jangu omwoyo gwatufuga ofuge ne mu make waffe ofuge mu bazadde baffe ofuge mu baana munnange ofuga abavubuka ayi mwoyo ofuga emirimu gyaffe gyonna jangu eno mwoyo mutukuvu ddala ddala jangu eno kuba tukwetaaga bwakeeno wabeerawo enjawulo bwatuuka wabeerawo amaanyi bwatuuka waba okuyuguuma bwatuuka tuwonya bannange bwatuuka wabeerawo amaanyi bwatuuka wabeerawo essanyu bwatuuka omulabe ng'asenguka yiyijangu n'omwoyo mutukuvu tukuyita bannange ayi mwoyo ojje okole ebinene tukuyita omwoyo wa mukama otuule mitima munnange mwoyo wali w'abalwadde wanno tukuyita owonye endwadde mwoyo wali w'abakooye wano tukuyita ngweroba w'amaanyi ngamba waliwo n'emizimu wano mwoyo jangu ogiwangule mwoyo waliwo eddogo eriri wano
Jangu moyo kole vinene wama yangu wa jangu o moyo mutuku Jangu eno kubatu kwetaga Jangu eno moyo mutuku Jangu eno kubatu kwetaga Jangu eno moyo mutuku Jangu eno kubatu kwetaga Yangwenu moyo mutukufu Yangwenu kubatu kwetaga Yangwenu moyo mutukufu Yangwenu kubatu kwetaga Yangu wa moyo mutukufu Yangwenu kubatu Ngamba moyo muite Yangu ne mubula mwa fe Jangu ne mumutima gwange Jangu ne mukirwadde kyange Jangu eno moyo mutukuvu mugambe nti jangu mumutima gwange Ajangu ne mubulamu bwange Ajangu moyo atuwanguza ddala ddala Jangu eno moyo mutukuvu Ajangu Yesu jangu Otule munda yange Ajangu Yesu jangu Otule ofuge mufe Ajangu Yesu jangu Otule munda yange Mjangu Yesu jangu Otule ofuge mufe Yangu wa jangu Yesu jangu dala dala otule ne mutima gwange Ajangu Yesu jangu eno otule ofuge mufe Muganti Yesu jangu otule munda yange Muganti jangu ayi moyo mutukirivu ofuge obulamu bwange Jangu ayi Katonda taata okole ebyamaanyi mu nze Yita amaanyi ga moyo mutukirivu gatule mu bulamu bwo Mugani time moyo mutukirivu tuli mu maaso go nga tukukoowoola. Tuwanjule memeza ffe mu maaso g'omusumba omulungi. Leka amaanyi ga Katonda gakusisinkana era gasumulule. Buli kyonna ekisiba leka amaanyi ga Katonda gakusisinkana gasumulule. Yambala amaanyi ga Katonda mu kaseera kano mugani nti Mukama nyamba z'amaanyi. Ndaga ekisa kyo gw'omusumba wange. Leka amaanyi ga Katonda gatandika okwetoloola obulamu bwo. Yambala, yambala, yambala amaanyi ga moyo mutuukirivu. Jangu ayi moyo mutuukirivu osisinkana abaana bo. Jangu ayi moyo mutuukirivu kuba tukwetaaga. Mugambe nti jangu ayi moyo mutuukirivu. Genda mu maaso omuyite omwoyo mutukuvu. Ayo moyo mutuukirivu sisinkana abaana bo. Ayo moyo mutuukirivu tula mu mmeeme z'abaana bo. Jangu ayi moyo mutuukirivu kubanga tukwetaaga. Jangu ayi moyo mutukirivu kubanga twakulinze dda. Jangu ayi moyo mutukirivu otujuza amaanyi. Jangu ayi moyo mutukirivu. Calm down Holy Spirit. Jangu wayangu wayangu moyo mutukirivu. Jangu ayi moyo mutukirivu. Waliwo ebirwadde moyo mutukirivu ebyokusumulula. Jangu ayi moyo mutukirivu otusumulule. Jangu ayi moyo mutukirivu osumulule. Yiko moyo mutukirivu osumulule. Moyo mutukirivu tandika okuyika. Calm down Holy Spirit. Calm down Holy Spirit. Juzibwa juzibwa amaanyi ga moyo mutukirivu w'oluganda. Be filled with the power of the Holy Spirit. Be filled with the power of the Holy Spirit. Juzibwa juzibwa amaanyi ga moyo mutukirivu. Somebody tonight I pray that you be filled with the power of the Holy Spirit. Nsaba omwoyo mutukuvu akujuze. Amaanyi ga moyo mutukirivu gabeeko gwe gajuza mu kaseera kano. Be filled with the power of the Holy Spirit. The Holy Spirit is feeding somebody tonight. Omoyo mutukuvu ayina gwajuze kiro ky'olwaliro, akawungezi k'olwaliro, amakyaga olwaliro. Be filled with the Holy Spirit. Yambazibwa, yambazibwa amaanyi ga moyo mutukirivu. Yambazibwa mu lunaku lwaliro amaanyi ga moyo mutukirivu. Yambazibwa akawungezi kaliro amaanyi ga moyo mutukirivu. Leka leka amaanyi ga moyo mutukirivu gakusisinkane. Somebody is being filled with the power of the Holy Spirit. Amaanyi ga moyo mutukirivu gali mu kujuza. Leka leka amaanyi ga moyo mutukirivu gakujuze. Yambala yambala amaanyi ga moyo mutukirivu w'oluganda. Mugambe nti jangu ayi moyo mutukirivu onzijuze. Jangu ayi moyo mutukirivu osumulule.
yambala amaanyi ga mwoyo mutuukirivu mu kaseera kano, mwoyo mutuukirivu jangu, anti omwoyo gwakka wabeerawo enjawulo. When the Spirit of the Lord descends upon us, we can never remain the same. I pray that somebody may be filled with the power of the Holy Spirit. I pray that the Holy Spirit may dwell on somebody. I pray that the Holy Spirit may fill you. I pray that the Holy Spirit may cleanse you. Nsaba omwoyo omutukuvu atandike okusumulula buli maanyi ga mubi gonna gandibadde gatwetoloola. Mwoyo omutuukirivu sumulula, mwoyo omutuukirivu atujuze ku mirimu gyaffe. Yambala amaanyi ga mwoyo omutuukirivu, yitayita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Abatume baali mu kisenge ky'abagulu nga beegayirira nga bayita omwoyo omutukuvu, omwoyo omutukuvu nakana kola ebyamaanyi. Naawe weegayirira oyite omwoyo omutuukirivu olyoke olabe mwoyo omutuukirivu bw'akola ebyamaanyi. Jangwayi mwoyo omutuukirivu okola ebyamaanyi mu bulamu bw'abaana ba Katonda. Jangwayi mwoyo omutuukirivu osumulule, yita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu w'oluganda. Tandika okuyita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Njagala mpulire nga buli omu waali ayita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Leke atukole olutalo, tukole olutalo, tuyita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu n'omulabe yeewuunye. Yita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu, yita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Leka akasenge kajula amaanyi ga mwoyo omutuukirivu w'oli. Leka omulimu gwo gujula amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Leka abalaba babadde bakulumba bambazibwa amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Gaago amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Anti bw'ajja asumulula, bw'ajja awamba, bw'ajja amenyaamenya, labalaba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gaago gatambula. Waliwo amaanyi ga mwoyo omutuukirivu agatambula. Mpulira amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gatandise okusumulula. Waliwo amaanyi ga mwoyo omutuukirivu agatandise okukusisinkana w'oluganda. Waliwo amaanyi ga mwoyo omutuukirivu agatandise okutambula. The power of the Holy Spirit is taking over. Amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gatwala obuyinza. Waliwo amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gaago gatambula. Yambala amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gaago gakusisinkana. Waliwo embeera ekyuka mu kaseera kano. Waliwo ebyakyuka mu kaseera kano. Waliwo ekirwadde kisenguka mu kaseera kano. Waliwo embeera ebadde kuliko ezenguka. Waliwo omwoyo omugwaga ogusenguka mu kaseera kano. Anti omwoyo omutuukirivu atuula. Omwoyo omutuukirivu yeddiza obuyinza. Mwoyo mutuukirivu yeddiza ekitiibwa. Mwoyo mutuukirivu yeddiza amatendo. Omwoyo omutukuvu yeddiza ekitiibwa, yeddiza amatendo. Buli ekibadde kyakuwamba mwoyo mutuukirivu akiwamba mu kaseera kano. Mugambe nti jangwayi mwoyo mutuukirivu otujuze, jangwayi mwoyo mutuukirivu otujuze, jangwayi mwoyo mutuukirivu ojuze emibiri gyaffe, jangwayi mwoyo mutuukirivu ojuze emitwe gyaffe, jangwayi mwoyo mutuukirivu. Nangirira amaanyi ga mwoyo mutuukirivu. Leka emiryango gy'eggulu gibikuka amaanyi ga mwoyo mutuukirivu gakkera gasumulule. I pray that the doors of heaven may be open, that the power of the Holy Spirit descends upon us. I pray that the heavenly kingdom may be open, that the power of the Holy Spirit falls upon us. Nsaba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gafulumenga gava mu ggulu. Labalaba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gaago gasumulula. Labalaba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gaago gakuwanguza. Waliwo amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Genda ebuzibu okuwola amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Buli ekibadde kyasiba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gakwambale. Buli ekibadde kikumalamu amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gakwambale. Gaago ganaaza gatambula ku mubiri, gaago gatambula mu mubiri. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. The fire of the Holy Spirit is burning. The fire of the Holy Spirit is burning. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu guli mu kwokya. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu gutandise okwokya. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu gutandise okwokya. Guliro omuliro gwa mwoyo omutuukirivu nga gwokya ebibadde bisima. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu w'oluganda gusisinkane. Yaniriza omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. Leka gubyokye omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. Leka gwokye ebisirani. Leka gwokye ebikolimo n'eddogo. Gamba nti muliro gwa mwoyo omutuukirivu, the fire of the Holy Spirit. Call upon the fire of the Holy Spirit, dear brother, dear sister. Yita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Yita omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. Gugwa gukusisinkana. Gusisinkana abaana bo. Gusisinkana famire y'omuliro. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. Fire of the Holy Spirit. Yita omuliro gwa mwoyo omutuukirivu. Yenda ebuziba ng'okowola omuliro gwa mwoyo omutuukirivu ogusumulula. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu ogwokya. Omuliro gwa mwoyo omutuukirivu oguwamba. Aye, omuliro gwa mwoyo omutuukirivu tandika okwokya. Labalaba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Labalaba amaanyi ga mwoyo omutuukirivu w'oluganda. Yita amaanyi ga mwoyo omutuukirivu. Wuuyo Katonda mwoyo omutuukirivu atambula. Mwoyo omutuukirivu atambula. Mwoyo omutuukirivu atandise okutambula. Mwoyo atandise okutambula ng'amaamira. Omwoyo atandise okutambula ng'amaamira. Omwoyo atandise okutambula ng'amaamira. Leka omwoyo wa Mukama akumaamire. Leka omwoyo wa Mukama akumaamire. Omwoyo huyu atumaamira. Leka amaanyi ga mwoyo omutuukirivu gatumaamire. Gamaamira.
bisiba abanonye emirimu amanyi ga moyo mutukirivu gamamira amanyi ga moyo mutukirivu gamamira gamamira ebiwadde bisiba emirimu jamwe waliwo abanonye emirimu gago gamamira gabetolola amanyi ga moyo mutukirivu gamamira gakwetolola obadde nebizibu makaga amanyi ga moyo mutukirivu gamamira gamamira makago gamamira makago sambo donunya biza amanyi ga moyo mutukirivu gago gamamira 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 labala bamanyi ga moyo mutukirivu gamamira mugame moyo mutukirivu amamire moyo mutukirivu amamire stula passport eyo mugame moyo mutukirivu mamira passport yange mamira passport yange mamira passport yange situla passport eyo mubango mugame moyo mutukirivu mamira passport yange moyo mutukirivu amamira passport yo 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 moyo mutukirivu amamira passport ya Agnes mugame moyo mutukirivu mamira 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 loyi wa manyiga moyo mutukirivu agamamira amanyiga moyo mutukirivu gago gakumamira gamamira passport yo mugame moyo mutukirivu mamira moyo mutukirivu mamira passport yange jikwanto mugame moyo mutukirivu jimamire mamira passport yange moyo mutukirivu mamira passport yange moyo mutukirivu leka manyiga moyo mutukirivu gamamire leka manyiga moyo mutukirivu gamamire we don't know what God can do tetumanyi mukama chasobola kukola na yefe katuita manyiga moyo mutukirivu gamamire tomanyi mukama chichi chasobola kugabula kwata passport yo government nze nkola manyiga moyo mutukirivu gamamire simanyi mukama chasobola kungabira na yenkola manyiga moyo gamamire passport yange mamirwa manyiga moyo mutukirivu buli ekibadde kyagalo kunsiba amanyi ga moyo mutukirivu gamamire passport yeyo kwata passport yeyo government moyo mutukirivu jimamire jimamire wali wa amanyi ga moyo mutukirivu gamamira zi passport amanyi ga moyo mutukirivu gamamira passport zamwe gago gazimamira gazimamira labalabala amanyi ga moyo mutukirivu John gamamira passport yo gamamira passport zamwe muzisitule zisitule mu government moyo mutukirivu mamira passport yange leka moyo mutukirivu gamamira passport yeyo moyo mutukirivu gamamira passport yeyo bando yagala kudda wamwe embere chaganye bakumye visa bakumye ticket okudde wamwe situla moyo mutukirivu mu government mamira passport yange watambula noli na visa ogenze kukola na yemiri mujibuze mu government moyo mutukirivu mamira passport yeno visa yange ine tenetero kugwako na ye moyo mutukirivu sina ya dakalimu mu government moyo mutukirivu mamira passport yange eche chande te chamfunyisa visa moyo mutukirivu kisobola kutukirira kwata passport yeyo mu government moyo mutukirivu jimamire mamira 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 moyo mutukirivu mugamenti visa yange moyo mutukirivu yine genda kugwako na yakali musikalaba moyo mutukirivu ajimamire wali wabafuna visa na yenge ntambula byagana walemererwa kutambula kwata passport yeyo mugambe ti moyo mutukirivu visa yange yino mweri na yembuli dwensimbi za ticket okutambula moyo mutukirivu amamira amamire wali ino kubawe chikolebwa olwalero moyo mutukirivu amamira abamoku mwebiza muzirina na yemiri mujabula okutambula mwatambula na yemiri mujabula abalala mulina biza zinatera okugwako na yemiri mujibabuze temulina sente zaalini uwo leka amanyi ga moyo mutukirivu gamamire passport yeyo kwata passport yo mugameti moyo mutukirivu ngwe waba waliwo amanyi gonagwa mubi wabanga waliwe yakwata ku passport yange nateka mukiyatekamu amanyi ga moyo mutukirivu gajimamire mamira moyo mutukirivu mamira passport yeyo moyo mutukirivu amamira passport yo wa Uganda mtukirivu amamira passport yeyo leka moyo mutukirivu amamira passport yo mugamenti moyo mutukirivu amamira passport yange wanika passport ye ajimamire moyo mutukirivu ajimamira ajimamira uya amamira passport yeyo eche chakutwala okukola moyo mutukirivu achimamire atenga akasera katusa akokudeka buli manyi gamu byagabadde galondola passport yeyo nga bamanyi lwodda lwoddeka moyo mutukirivu atekemu amanyi nga buli wokwata ku passport yo wabera wa amanyi agenjawulo nga buli wokwata ku passport yo wabera wa nyagenjawulo moyo mutukirivu amamire passport passport yoye kukirizo kutambula passport ye kukirizo kufurumewa mu kugenda walala passport ye kukirizo kudewamwe mugamente mukama akute passport yero nze simanyo babize genda genda muyansichi simanyo bachichi chono mpa na yenze njagala nange to pass njagala mpasinge ports mugame njagala mpasinga mawanga njagala mpite mu mawanga njagala ntambula mawanga kwata passport yo mugamente nze chochen
nsaba mwoyo mutukerevu mugambe simanyi kiki kyogenda kugaba naye nze nkutte manyi waliwo omukisa ogugenda okuyiika kuwata passport eyo mukama agikwate mukama agikwate kwomukisa omwoyo omutukuvu amaamire passport yo mwoyo omutukerevu maamira passport z'abaana bakatonda bali wano maamira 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 kuwata passport yo mugambe nti ayi mwoyo omutukerevu gimaamire leka leka mwoyo omutukerevu akwate omuliro omuliro gwa mwoyo omutukerevu gumaamire passport yeyo mugambe mwoyo omutukerevu maamira passport yange leka amaanyi gakatonda gamaamire passport yo. I don't know why this prayer is coming today, but then simanyi lwaki esaala ne jolwalero. We've never prayed for passports. Naye mwoyo mutukirivu amaamire passport yezo. Waliwo amangi muyina ebizibu, abalala mwagala kudda waka. Mwoyo mutukirivu amaamire passport zammwe. Waliwo abalina zivisa mu passport yomu, visa zigenda kugwako naye emirimu gibuze. Labalaba amaanyi ga mwoyo mutukirivu gajimaamira, gamaamira passport yeyo. Amaanyi ga mwoyo mutukirivu gajimaamira, kuwata passport yomu gavumenti mwoyo mutukirivu. Mamira, mwoyo mutukirivu passport yezo zimamire, mwoyo mutukirivu passport yezo zimamire, waliwo amaanyi ga mwoyo mutukirivu agamaamira passport zammwe, balangirira nti watambula mawanga olifiireyo, mwoyo mutukirivu amaamire passport yo ino okuddeeka, mugambe nti mwoyo mutukirivu passport yange gimaamire, nina okuddeeka mu linnya lya Yesu, nina okuddeeka mu linnya lya Yesu. Balangirira olifiireyo obuliddwa emirembe obuliddwa essuubi essuubi likuweddemu balangirira nti oyo kagenze alifiireyo talikomawo. You are going to pass and go back home. Ogenda kutambula odde waka ogenda kuyita ekigezo ekyo ogenda kuyita ekigezo ekyo ogenda kukiyita olina okuddeeka. Labalaba amaanyi ga mwoyo mutuukirivu gasisinkana passport zammwe. Labalaba amaanyi ga mwoyo mutuukirivu gasisinkana passport zammwe. Abalala mwagala kukyusa butabo abalala passport mwagala kuzikyusa amaanyi ga Katonda gakusisinkane empapula ezo gagendeko omuli omukisa gwa Katonda. Labalaba amaanyi ga Katonda gamukisa omukisa omukisa omukisa. Somebody here okutte empapula zo waliwo akutte empapula okutte documents zo zonna mukama aziweko omukisa zizo ziyikako omukisa waliwo omukisa oguyika ku documents zo mugambe mwoyo mutuukirivu maamira documents zange mwoyo mutuukirivu amaamire documents ezo buli document gyolina travel document nga passport abalina document singa mwagala kuzisubmitinga abalala mwazisubmitinga mugambe nti mwoyo mutuukirivu maamira documents zange twagala okubasabira omwoyo amaamire documents zammwe waliwo abalina documents mukama azimaamire abalala tolina passport tolina kyoyina oyina national ID eyo gyoba okwata omugambe nti mukama buli we naatambulanga nenanga muntu yange eno nanga emirimu buli we naatambulanga nenanga muntu yange eno mukama nangirira okusaanawo kw'abalabe buli we mbeera nenanga muntu yange eno mukama nangirira ekisa kya Katonda kubanga booluganda waliwo abamu abaakwata ennanga muntu zammwe ne bajjako akafaananyi ne bagenda bakasinga mu masabo waliwo abamu abaakwata passports zammwe awe wagenda n'okola photocopy ekopi yasigala oli naagikwata omulabe n'agenda n'agifuna oliwe wagenda okukola photocopy nga baakusindikira ekyoyo kikalondoozi nekirondola nekiraba byonna ebyali mu passport yo nekiraba ebiri ku nnanga muntu yo labalaba amaanyi ga Katonda gakusisinkana ennanga muntu gy'okutte nerangirira okusanawo kw'omulabe olangirira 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 langirira owooluganda langirira langirira okusanawo kw'amayembe langirira okusanawo kw'emizimu gikwate gikwate ogikwate gikwate nanga muntu yo abalala mulina kaadi za mirimu mugambe nti oguno omulimu mukama kaadi y'omulimu gwange eno gye nkutte mukama ebeereko omukisa ebeereko omukisa waliwo okulangirira omuliro gwa Katonda ku nanga muntu yo waliwo okulangirira omukisa gwa Katonda ku byonna by'okwatako yambala yambala amaanyi ga Katonda yambala amaanyi ga Katonda w'Oluganda yambala amaanyi ga Katonda w'Oluganda yambala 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 amaanyi ga Katonda gatandise okusumulula ennanga muntu eyebereko omukisa gwa Katonda waliwo omukisa gwa Katonda ogukusisinkana waliwo amaanyi ga Katonda agakusisinkana waliwo amaanyi ga Katonda agasumulula yambala amaanyi ga Katonda w'Oluganda yambala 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 amaanyi ga Katonda yambala amaanyi ga Katonda w'Oluganda yambala amaanyi ga Katonda w'Oluganda ennanga muntu yeyina okubeerako omukisa passport yeyina okubeerako omukisa waliwo amaanyi ga Katonda agakusisinkana waliwo amaanyi ga Katonda agasumulula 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 olina okubeera omuwanguzi mu linnya lya Yesu olina okuwangula mu linnya lya Yesu mwoyo mutuukirivu atandise okumaamira amaamira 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 buli dokumenti yonna gy'olina ng'eriko amannya g'omwoyo mutuukirivu agimaamire
mugambe nti ayi mwoyo mutuukirivu buli kiwandiiko kyonna kye nnina nga kiriko amannya gange nsaba mwoyo mutuukirivu akimaamire buli kiwandiiko w'oluganda ky'olina nga kiriko amannya go omwoyo omutuukirivu akimaamire buli kiwandiiko kyonna omulabe kye yakwatako nga kiriko amannya go n'abaako we yagawandiika n'abaako we yagalaamiriza mwoyo omutuukirivu amannya go agasanguleyo mugambe maamira buli ewali erinnya lyange waliwo abalina ebiwandiiko by'okufa ng'ekiwandiiko kyo baakiteekako n'ennaku z'omwezi z'olifa mu ssabo zaawandiikibwa ng'era balinze bulinzi ddi lw'olifa kubanga baawandiika death certificate yo mu ssabo mugambe nti buli kiwandiiko ekiriko okufa kwange mu ssabo amaanyi ga katonda gakijjeyo buli kiwandiiko ekiriko okufa kwo mu ssabo maanyi ga katonda gakijjayo amaanyi ga mwoyo mutuukirivu gakisisinkana mugambe buli kiwandiiko kyonna ng'oli yateekako okufa kwange nga yateekako okufa kwange amaanyi ga mwoyo mutuukirivu gakisisinkana kiveeyo olina okuwangula mu linnya lya Yesu olina okuwangula olina okuwangula wangula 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 abamu mulina bizinesi ziriko amannya gammwe omulabe eryo lye yakoppa n'agenda n'aliteekako ebirala n'akoppa erinnya lyo n'agenda akubonyebonye bizinesi yagibonyebonye mugambe nti buli mulabe gye yateeka erinnya lyange abalala mwali munoonya mbuto temwazifuna omulabe yagenda n'akwata erinnya lyo n'abaako we yaliteeka n'agamba nti oyo omwana tolimuzaala woli yagala okumuzaala alisindika ekirooto ne kiri omwana wo abamu mubeera awo mufuna agalooto ng'omwana wo obadde ofunye olubuto ogenda okulota ng'oyonsa abaana ogenda okulota ng'ositudde abaana ogenda okukebera ng'olubuto teruliimu lugenze mukama akusisinkana atandika okusomolola waliwo amaanyi waliwo amaanyi mugambe nti mwoyo mutuukirivu maamira maamira oziba ekkubo abamu mwafuna embuto naye mweraliikirira ogamba obalunaatuuka mwoyo mutuukirivu mugambe nti maamira ekkubo omwana wange mwabadde agenda okuyita okuvaamu lizibe ekkubo omwana wange mwabadde agenda okuyita okuvaamu lizibe mwoyo mutuukirivu maamira abalala baabasiba temusobola kufuna mbuto mugambe nti gwe mwoyo mutuukirivu maamira ekkubo obaasibwa ekkubo eryasibwa liggulwe omwana wange nsobole okufuna olubuto ekkubo eryasibwa liggulwe osobole okufuna olubuto mukoowole mu bigambo byo mukoowole amaamire mu bigambo byo wuya amaamira wuya amaamira wuya amaamira wuya amaamira jangwayi mwoyo mutuukirivu omaamire jangwayi mwoyo mutuukirivu otumaamire yangu omwoyo mutuukirivu otumaamire calm down Holy Spirit yangu omwoyo mutuukirivu ijangu ayi mwoyo ajangu okole binene ajangu eno mwoyo mutuukirivu otule munda yaffe ajangu eno mwoyo mutuukirivu otule ofuge muffe wamma mugambe nti jangu omwoyo mutuukirivu otule munda zaffe ajangu omwoyo mutuukirivu otule okole binene ajangu eno omwoyo mutuukirivu jangu eno kuba tukwetaaga jangu eno omwoyo mutuukirivu jangu eno era okole binene mwoyo yanguwa jangu eno omwoyo mutuukirivu jangu eno kuba tukwetaaga jangu eno omwoyo mutuukirivu jangu eno kuba tukwetaaga bannange waka wabeerawo enjawulo bwaka eno wabeerawo enjawulo bwatuuka wabeerawo enjawulo jangu eno omwoyo omutuukirivu omuyite jangu eno omwoyo omutuukirivu jangu eno kuba tukwetaaga jangu eno omwoyo omutuukirivu jangu eno kuba tukwetaaga ite omwoyo omutuukirivu mugambe amaamire passipooti I don't know why this prayer keeps on coming naye nkowola mwoyo mutuukirivu amaamire edokumentisi zammwe zonna buli alina dokumenti ng'eriko erinnya lyo gikwata omugambe mwoyo mutuukirivu eno dokumenti gy'oba omaamira buli we baawandiika erinnya lyange nga baalikoppa ku dokumentisi zange mwoyo mutuukirivu genda omaamireyo
bwe baba bagenda ne bakopa documents zange ne bakopa kamanya ne bakopa kebifaananyi mwoyo mutuuke ne mutandika okumaamira buli kyonna kyonna kye baalangirira nga kibi mu bulamu bwange nkisazaamu mu linnya ery'amaanyi erya mwoyo mutuukerevu mu linnya erya Yesu kisazeemu omugambe nti mwoyo mutuukerevu kimaamire buli yonna gye baakufumbiza mu nsi ey'omwoyo yonna gye baakuwasiza mu nsi ey'omwoyo olina gwe wasindikira ssente n'akoppa erinnya lyo n'akoppa erinnya lyo n'abaako we yaliteeka mwoyo mutuukerevu atandika okutambula waaliwo amaanyi ga mwoyo mutuukerevu buli dokumenti yonna gy'olina ng'eriko erinnya lyo tulijjayo gyonna gye baalirambika yonna gye baalikweka tulijjayo ate ne tukowola omukisa gwa Katonda ne tukowola amaanyi ga Katonda ku dokumenti zaffe gamba nti mwoyo mutuukerevu yiwa amaanyi ku dokumenti zange waliwo amaanyi agayika ku dokumenti zammwe waliwo amaanyi agayika ku dokumenti zammwe olina nanga muntu olina idea ya mulimu bannange mukama akusisinkana asumulule waliwo gwe baalangirirako omwoyo gwa accident kwata kadi y'emmotoka eyo omugambe nti mwoyo mutuukerevu somebody you bought a car you have it naye baalangirira omwoyo gwa accident era weeraliikidde okukwata ku mmotoka eyo kati bw'oba oli ku mmotoka eyo gikwateko bw'oba olina kaadi y'emmotoka eyo gikwateko abalala gulinga mulimu wagufuna nga gw'ogenda kukola gwa driver naye omulimu weeraliikirira kubanga waliwo abaalangirira nti olina okutomera era bakugobeko mulimu kati genda okwate ku mmotoka eyo somebody olina mu mmotoka eyo gituddemu ngambe nti maanyi ga mwoyo mutuukerevu maamira emmotoka eno maanyi ga mwoyo mutuukerevu maamira emmotoka eno maamira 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 mwoyo mutuukerevu muno mwennyini okujja amaanyi muno mu mmotoka eno mwentudde mwoyo mutuukerevu mwe mulina okuva sukulu fizi z'abaana bange mu mmotoka eno mukama mwe mulina okuva obuwanguzi bwange waliwo amaanyi agatuula mu mmotoka eyo gaago gatuula mu mmotoka eyo w'oluganda amaanyi gaago gagituulamu togenda kutandika okwambala amaanyi ga Katonda gaago gakwambala gambala emmotoka eyo buli ekyateekebwa mu mmotoka eyo kisimbula dereeva yasooka okuvuga emmotoka eyo yateekamu bye yateekamu naye amaanyi ga Katonda kati gaago gakusisinkana labalaba amaanyi gaago mimito gaago gakusisinkana waliwo amaanyi mu mmotoka eyo gasumulula yambala amaanyi ga Katonda gakola ebinene labalaba mwoyo mutuukerevu wuya amaamira ekidduka amaamira ebidduka byammwe mwoyo mutuukerevu amaamira buli kyokutte mwoyo mutuukerevu amaamira maka gaffe wuya amaamira waliwo abaana bayeye wammwe balwadde mwoyo mutuukerevu wuya amaamira mwoyo akwesookayo sambode mwoyo akwesookayo wuya amaamira waliwo ayina ekintu mu bulago ekintu kikusimbye mu bulago mwoyo mutuukerevu wuya amaamira mwoyo mutuukerevu tonight is a night of mwoyo mutuukerevu okumaamira mwoyo mutuukerevu agenda kutumaamira is a night for the Holy Spirit to dwell in us is a night of the Holy Spirit to overshadow us a night of the Holy Spirit to cover us mwoyo mutuukerevu agenda okutumaamira mwoyo mutuukerevu agenda okutubikirira mwoyo mutuukerevu bikirira abaana bo mwoyo mutuukerevu maamira abaana bo jangu otumaamire mwoyo mutuukerevu satani tukugoba mu linnya erya Yesu omwoyo mutuukerevu atumaamira kubanga bwakawabeera w'enjawulo bwakka tebisobola kusigala kyekimu maamira omwoyo akumaamira ow'oluganda labalaba amaanyi ga mwoyo mutuukerevu nkiddamu waliwo ayina emmotoka mwoyo mutuukerevu akumaamira emmotoka eyo baagirangirako ebizibu eby'enjawulo mwoyo mutuukerevu obadde ogita naye akumaamira agimaamira agyetoloola waliwo amaanyi ga mwoyo mutuukerevu agamaamira yaniriza amaanyi ga mwoyo mutuukerevu situla passport yo situla empapula zo situla buli document eriko erinnya lyo situla national ID yo omugambe nti mwoyo mutuukerevu bimaamire buli eyakoppa erinnya lyange kunanga muntu buli eyakoppa erinnya lyange ku passport buli eyakoppa erinnya lyange bonna we yalikoppa amaanyi ga mwoyo mutuukerevu ku national ID ku ID y'omulimu mwoyo mutuukerevu amaamire erinnya lyo lina okubeerako omukisa your name must be blessed erinnya lyo lina okubaako omukisa erinnya lyo lirina okuba eryenjawulo erinnya lyo lirina okubaako eryenjawulo gamba nti oyo eyakolima n'akwata ku kifaananyi kyo nakolimira mugambe nti erinnya faananyi kyange kirina okubaako omukisa nona buli passport yammwe buli kafaananyi omulabe ke yawamba wagenda ne bakuba ekifaananyi ne wabaweyasigaza akafaananyiko omulabe nga weyayita okawamba n'otandika
okubera connected to evil spirits moyo mutokerevo tumamula buli kapana nyikafeyo naje kali buli kifana nyishafecho naje chiri tuchijayo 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 byonne byakunyagibwako bikudizibwa mulinyeri ya Yesu bikudizibwa nayo oluganda kwata documents zo kwata passport yo mugamenti moyo mamira kwata passport yo mugamenti moyo jimamire moyo mamira passport yeyo ebizibu byonna bibadde byetolola ku passport moyo mutokere bwajimamira ebizibu byonna bibadde byetolola ku ID yo moyo mutokere bwajimamira ebizibu byonna bibadde byetolera ku documents zo moyo mutokere bwajimamira mamira moyo mutokerevo Mamira moyo mtokerevo Francis moyo mtokerevo uya mamira amamira obufumbo bo amamira emirimu jo waliwe emirimu jo cha mamira ndaba moyo mtokerevo Francis nga mamira omulimu gwo uya mamira moyo wa gana aba wa mira omulimu gwo moyo mtokerevo akumamira amamira moyo mtokerevo amamira omulimu gwo wa Luganda waliwa amanya ga mamira mukasera kano labalaba amanya ga moyo mtokerevo Kumamira, mamira imoyo mutokerevo. Wevale moyo mutokerevo kumamira. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Labalaba manyiga moyo mutokerevo ngaga mamira. Wevale moyo mutokerevo mugantu webalayo moyo mutokovo. Webazo moyo mutokerevo mugantu webale moyo mutokerevo. Mugantu webalo moyo mutokerevo. Mugantu webalo moyo mutokerevo. Yangu. Yesu jangu otulero fuge mufe. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Webale omoyo mtukuvu. Webale moyo mtukirivu. Nanti webale moyo mtukirivu. Webazo moyo mtukirivu. Webazo moyo mtokerevo. Amanyi go ganyambe nange Yesu. Nongo se byona ebya soba. Uno kuyomba obusungu n'obukambwe bifulume gwe Yesu fuge daladala jangu. Yesu jangu otule munda yange. Jangu, Yesu jangu eno, otulero fuge mufe. Ita ti jangu, Yesu jangu, otule munda yange. Jangu, Yesu jangu eno, otulero fuge mufe. Mugambe ntya manyigo, ganyambe nange Yesu. Nongo se byona ebya soba. Uno kuyomba obusungu n'obukambwe bifulume gwe Yesu ofuge jangu Yesu jangu eno otule munda yange jangu Yesu jangu eno otule ofuge mufe omukama mulungi obudde bwonna ate obudde bwonna Omukama mulungi era zembera ze wewaawo. Abaluganda abaagalwa tuli mu maaso g'Omukama. Nga tumaze okwoola omwoyo omutukuvu nga tumaze okusaba. Kale tugenda okwebuulirira ku kigambo wa Katonda. Naye olwaleero twagala okuwulira ng'Omukama atuyita. And the Lord calls us and says, When you seek His face, put aside thoughts of everything else. We are in the presence of the Lord. Era omukama atugamba nti bwe tunoonya amaaso ge ebirowoozo ebirala byonna
tubiteeka walala ne tukulembeza omukama. So as we are here this morning, this afternoon, this evening, we are here to seek the face of the Lord. And the Lord is inviting us, me and you, to put aside thoughts of everything else, to put our focus on our God. The Lord says that He is above all, as well as in all. Mukama ali waguru wa buli kimu. Ate era Mukama ali mu buli kimu. Omukama ali waguru wa nnaku yaffe. Is beyond our pains. But at the same time, the Lord is in our pain. Ali waguru wa nnaku yaffe. Atera ali munaku yaffe. It means that the Lord understands our pain. And He knows the pain we are facing. And on the other hand, it means as well that the Lord is above the pain. He can deal with our pains. Omukama ali waguru wa maziga gaffe. Ate mungeri yemu ali mu maziga gaffe agamanyi. He experiences what we experience. Na yechenja ule chiri kuye nti ya agenda beyond ali waguru awa maziga gaffe. Era asobola okutusangula amaziga ago. Omukama ali waguru w'okukaaba kwaffe n'okubonabona kwaffe. Ate mungeri yemu ali mu kubonabona kwaffe kubanga Omukama kubonabona kwaffe okwo akumanyi bulungi era akutegeera. Dear brothers and sisters, our communion with God transcends both time and circumstances. Enkolagana yaffe n'Omukama egenda n'esukkuluma. Esukkuluma ku biseera, ate esukkuluma ne ku mbeera zaffe ze tuyitamu. So the Lord is telling us to be prepared to be blessed bountifully by His presence. Omukama atuyitanga bulijjo okweteekateeka okuweebwa omukisa mu bujjuvu nga tuli mu kubeerawo kwe. Buli we tujja mu kubeerawo kw'Omukama tugabana ku mukisa gwa Katonda. Buli we tugenda mu kubeerawo kw'Omukama tugabana ku kusumulwa kwa Katonda. Buli we tugenda mu kubeerawo kw'Omukama tusumululwa ebyo byonna ebibeera bitusibye. Omukama atukakanya. Ababadde abanakuwavu n'atuwa essuubi. Ababadde baweddemu assuubi n'atuddiza amaanyi. Oyo ye Katonda. Mu kubeerawo kwe twambazibwa amaanyi era ne twambazibwa ekisa kye. The Lord says that for I am a God of unlimited abundance. Mukama agaba ate obugabirizi bwe tebukoma. Buli tubeera mu kubeerawo kwe tugabana ku ebyo Omukama by'atuteekerateekera ffe ng'abaana be. Naye ebiseera ebisinga abooluganda, sometimes or many times we forget that our God blesses us in abundance. Sometimes we forget that God can do everything for us. Other times we forget that God understands our pains.
And at times we forget that God is beyond the situations we may be facing in life. But tonight God is calling us to understand that He knows our pains. He knows our prayers. He knows our worries. And He's with us in those worries. But the only thing the Lord does better, He's beyond our worries, and He can lead us through our situations. Tuyina okukimanya bulungi emirundi egisinga twekubagiza ne twenakuwaza ne tuwulira ng'Omukama atuvuddeko era ensonga lwaki twebuuza ebibuuzo ng'ebyo nti why me Lord, twebuuza ebibuuzo ebyo why me, awo n'olwaleero Omukama akugamba tijangu mu maaso ge omugambe nti Yesu nzize kubanga otegeera embeera mu empita. Because dear brothers and sisters, when we start asking the questions as why me Lord, it is true that we are lamenting for God's mercy. Tubera tukabira ekisa kya Katonda naye Omukama atuyita okugenda beyond okukaaba netumugamba nti Mukama kati embeera eno ogitegeera gye mpitamu. Mukama nkimanyi naawe ogifiiringa. Ate nkizikiriza nti oli beyond amaanyi go g'olina gasukiridde ku mbeera eno mwempita. Omugambe nti Mukama nkusaba onsumulule. Omugambe nti Mukama nkusaba ompanguze. Bayibuli eyogera ku mukyala ow'ekikulukuto eyagenda mu maaso g'abasawo bonna abakugu n'asaasaanya buli ekikye kyonna kye yalina. Eyalina akasente ke ne kamugwako naye ng'ekirwadde kyeyongera bweyongezi. Ng'embeera emusiba yeeyongera bweyongezi. Eno embeera eteekwawo kuvunama. Eno embeera namba eteekwawo kuvunama. Eno embeera Mukama eteekwawo kuvunama kubanga ye gwe Katonda. Omukyalo w'ekikulukuto we yagenda mu maaso ga Yesu teyatunuulira basawo bameka baagenzeemu, teyatunuulira sente meka za spendings, teyabuuza kibuuzo nti why me, kubanga eyo embeera yali agiyitamu. Ng'era awulira agikooye, singa yasigala awo n'agamba why me Lord, owooluganda osanga teyandifunye maanyi gayita mu gubinja gw'abantu abo kugenda kumukwatako. Ekyenjawulo ekyali ku mukyalo w'ekikulukuto yagamba well, ne bwe nnaakwata bukwasi ku kyambalo kye nkakasa nti nja kuwona. Of course yali atambudde mu basawo, esente ze ziweddewo. Of course yali akoze byonna byakoze nga takyalina option. Naye bwe yalengera Omukama ng'ayitaayita, she said, even though I touch on his cloak, I will be saved, I will be healed. Bwatyo n'atambula n'ayita mu bantu n'okukkiriza. And she had no second thought, teyalina kirowoozo kyakubiri. The only thought she had was that when I touch, I'm going to be healed. Wandibadde ogamba nti omukyala agenze mu basawo abalidde sente z'ekikulukuto kiganye. Oba oli awo yandisobodde okugamba naye ate nokukwata bukwasi ku kyambalo kaŋŋende naye simanyi oba naawona kamale gga. Naye Bayibuli tegamba nti n'amala gga, yagamba ne bwe nnaakwata ku kyambalo kye nnaawona. What a faith! She knew that God understands her pain. She knew that God is working with her in her pain. But again, at the same time, she was clearly knowing and she had the knowledge that God is beyond her pain.
n'agenda n'akwata ku kyambalo ky'omukama amangu ago n'asumululwa. Naawe ow'oluganda, genda kwata ku kyambalo ky'omukama omugambe nti mukama bwe naayita erinnya lyo n'asumululwa. Someone can be there n'agamba nti olwaleero bwe nsoma kitaffe ali mu ggulu eno nina okukkiriza ngenda kusumululwa. Omulala n'agamba nti doo bwe naagenda mu kyaki ne nfukamira mu maaso g'essaakalamentu eryo embeera eno eteekwa okuvunnama, ng'alina okukkiriza n'agenda n'afukamirawo embeera n'evunnama ebadde musibye ebbanga. Omulala n'agamba bwe naagenda erinnyaffe biikira Maria ne mmusaba, n'olwaleero nkakasa embeera erina okusimbula, n'agenda mu maaso ganyaffe biikira Maria n'asaba embeera n'esimbula. Oli n'agamba nti lwaleero bwe nsoma zabbuli eno ng'abadde agisomedde ebbanga, olwayo n'agisoma n'okukkiriza n'asumululwa. Because when we get to know that God is with us in our situations, and then we get to realize that God understands what we are going through, but then we know that God is beyond our situations, then God comes down and works wonders in our lives and works wonders for us. Dear brothers and sisters, in God's kingdom there is a lot of abundance. Mu bwakabaka bwa Katonda waliwo okugabirirwa kungi. There are many gifts in God's kingdom. Waliyo ebibala bingi, ebirungi bingi mu bwakabaka bwa Katonda. And at times it depends on how you go to the Lord. Nkugambye omukyalo w'ekikulu kutonga ayingidde abasawo bonna abamazeeyo, yagenda bugenzi n'agamba nti kati ngenda kuwata ku kyambalo. Abooluganda olumu tulemererwa okusumululwa kubanga tukyalina options mu bulamu bwaffe, nga tukyalina option ogakasokengezeeko wali omukama tumujjukira nga last resort. Olwaleero wano olwaleero waliwo omuntu ogezezzaako buli kimu. I repeat, olwaleero wano waliwo omuntu ogezezzaako buli kimu, tokyalina kipya kyoyinza kugezaako. Olwaleero waliwo wano omuntu ogenze mu masabo gonna ogatambudde gaweddeyo, kati owulira otuuzizza niya. Nkiddamu, waliwo omuntu atambudde mu masabo wano ogenze, buli w'ogenda bwe bagamba nti waliwo okusaba ogenzeewo bigaanye. I repeat, waliwo wano omuntu ogenze mu masabo, ogenze buli wamu, ne mubasaba ogenze, ne mubatasaba ogenze, buli wamu owulira okusaba ogenzeewo, kati watuuka embeera n'ogamba nti kati mbivuddeko. Oli mu mbeera egamba nti ngezezzaako buli kimu kati bigaanye, amasabo nga yingidde. And I repeat, oli wano ogenze mu masabo ag'enjawulo, oli wano ogenze mu makereziyo, amasabo gayingidde n'ogenda ne makereziya, ogenze mu makanisa byonna by'ogendamu biganye, ogenze mu baganda kati bano basaba naye ng'ate tebasaba, n'ogenda byonna obikoze, onaabye emirundi gy'onaabye, ogenze mu sitenseni z'ogenzeemu, ogenze mu nnyanja onaabye, saddaaka muzikoze, biganye mu kyaki ogenze. Kati oli mu mbeera eyo ey'omukyalo w'ekikulukuto, ogezezzaako buli kimu kiganye. Njagala okuwa amagezi, tigenda mu maaso ga mukama n'essaalayo eyinza okuba simpo. Mugambe nti mukama, I have gone everywhere, byonna mbikoze, naye Yesu olwaleero ononye omusaalaba gwa Yesu we guli. Musaalaba gwa Yesu, mugambe nti Yesu olwaleero nzize, ng'olina okukkiriza kwo njagala nkwate ku musaalaba gwo guno, oba ogusanze mu kereziya oba wa okukwateko. Mugambe nti Yesu, musaalaba gwo guno kulaba w'oli, tuula mu mutima gwange. Mugambe nti Yesu, leero nzize, omutima gwange guwummuze. Yesu, leero nzize, nkimanyi nti ojja kukola. Yesu, ne bwannaayogera bwogezi ku linnya lyo, kakasa nti nja kusumululwa.
kuga nti Yesu jangu ofuge. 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 Wanti Yesu jangu ofuge. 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 Wanti Yesu jangu ofuge. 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 Kabaka jangu ofuge. Yesu jangu ofuge. Kitange jangu ofuge. Omwana wa Daudi jangu ofuge. Tabani wa Yosefu jangu ofuge. Jangu ofuge Yesu. Jesus come and reign. Jesus come and reign. Jesus come and reign. Yesu fuga fuga fuga. Yesu jangu ofuge. Yesu jangu ofuge. Yahwe jangu ofuge. Yesu jangu ofuge. Yesu fuga fuga. Yesu jangu ofuge. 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 Yahwe. Yahwe jangu ofuge. Your name is Yahweh. Yesu jangu ofuge. Yesu Yesu fuga. Yesu jangu ofuge. Yesu jangu ofuge. Yesu fuga fuga fuga. Yesu jangu ofuge. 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 Jangu wediso buyinza. Jangu wediso buyinza. Yesu jangu ofuge. Omukowole omugandi Yesu jangu ofuge. So dear brothers and sisters, omuchara owechikulu kuto yagenda bugenzi ngamaze okukola byonna byakoze ngaabasawo abagenzemu bamujjanja bibiganye teyalowooza ku ebyo byafiiriddwa teyalowooza ku nsimbi zaafiiriddwa yagamba bugambi ne bwe nnankwata bukwasi ku kyambalo kye nkakasa nja kuwona wakoze ebyokoze byonna biweddeyo kati genda ogende maaso ga Yesu byonna obimukwase Yesu ajja kusumulula. Listen, the Lord says, open wide your heart, open wide your mind to receive more and more of me. Yesu agamba kama agamba gulao omutima gwo gube mugazi ogugatte gulao obwongo bwo n'ebirowoozo byo biguleo olyoko ofune neera neera ofune neera ofune neera ofune neera ofune neera ofune neera okubeerawo okwe gulawo omutima gwo gulawo endowooza zo nga bigazi ogaziye olyoka ofune neera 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 okubeerawo kw'omukama. Open wide your heart and mind to receive more and more of me. Kati njagala ogambe nti nfuna neera neera nti Yesu mukama nfuna okubeerawo okwo neera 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 nti Yesu nfuna okubeerawo okwo neera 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 nti Yesu nfuna okubeerawo okwo neera neera neera
nfuna okusumululwa kwo neera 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 mugambe nti Yesu nfuna amaanyi go neera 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 Yesu nfuna omukisa gwo neera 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 agambe nti gulawo omutima gwo gulawo ememeyo gulawo endowooza zo olyoke omufune neera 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 funa obukuumi bwa Mukama neera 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 anti ye Katonda agaba ye Katonda asumulula ye Katonda akola ebyamaanyi ye Katonda atalina kimulema bwe tugenda mu maaso ge atwaniriza ng'abaana be ate n'akola ebyo ebisukkiridde ku ntegeera yaffe oyo n'akola ebyo ebisukkiridde ku ndowooza zaffe mugambe nti Yesu kola ebinene neera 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 Father Lord, we are in your praises. We are seeking for your mercy. We are seeking for your blessing. Father Lord, we pray that you lift us higher, more and more. We pray that you bless us more and more. Abba, Father, we receive you. We bless your name. We glorify you for you are worthy. We honor you, Father. And we ask you to be with us more and more. More and more. Abaluganda bagalwa okubera okwa Katonda. That's why the Lord is telling us, let's open our hearts, let's open our minds very wide, that we may receive him more and more. Njagaluddemu omugambo nti Yesu njagala nkufune neera neera neera. Omugambo nti Yesu njagala nkufune neera neera neera. Mugambe nti Yesu njagala onsumulule neera neera neera. Mugambe njagala ompe omulimu Yesu neera neera neera. Mugambe nti Mukama njagala okikole neera neera neera. Onsumulule neera neera neera. He says this, that when your joy in him meets his joy in you, there are fireworks of heavenly ecstasy. Essanyu lyo mu Mukama bwe lisisinkana, essanyu lyo Mukama mugwe. Mugambe nti Mukama njagala essanyu lyo munze. Mugambe nti Mukama njagala essanyu lyange mugwe lisisinkane essanyu lyo munze. Olwo walyoke wabeerewo ebiriroliro eby'emirembe n'ebyessanyu n'ebyobuwanguzi mu bwakabaka obw'omuggulu. Mugambe nti essanyu lyange mugwe Mukama njagala lisisinkane essanyu lyoggwe Mukama munze. Olwo wabeerewo ebiriroliro eby'obuwanguzi mu bwakabaka obw'omuggulu. Emirembe gyo Mukama munze gisisinkane emirembe gyange mugwe. Olwo wabeerewo ebiriroliro
ebyobu wanguzi mubwa kabaka obwomuguru. Omukama mugambe akusisinkane akwate kumemeo. Mugani ntuwala wakulu wao kunamulondo yo. Take me Lord up there to your throne. Bless me with your heavenly blessings. Omgani Lord, heal me with your heavenly healing. Omgani, touch me with your heavenly touch. Deliver me, Lord, with your heavenly deliverance. Protect me, Father, with your heavenly protection. Guide me, my God, with your heavenly guidance. And heal me, Abba Father, with your heavenly healing. Mend me with your heavenly mending. Empower me with your heavenly power. Lead me, Abba Father, with your heavenly leading. Bless me, Lord, with your heavenly blessing. And then there will be joy. There will be fireworks of praise, of victory in my life, at my workplace. For the Lord speaks and says, this is eternal life here and now. A tiny or foretaste of what awaits you in the life to come. Abuluganda bagalwa. Buliwe tweteka mukama. Netweyagalira mukama. Netuyingira mu mukama. Naingira mu fe. Waberawe njawulo. Ekyo nkikakasa gwe. Ayagadde omukama. Some of you nga watani kokwegayirira. Omukama n'omusenga n'afuuka mukwano gwo n'afuuka munno ng'omuwulira ali mu gwe. Some of you mulina enjawulo. I know someone. Mwe, muli wano. Mulina enjawulo era wimiriano ganti bwe nasenga omukama waliwo enjawulo. Waliwo byempulira eby'enjawulo. Waliwo amaanyi g'empulira ag'enjawulo. Waliwo okusumulwa kw'empulira okw'enjawulo. Amaziga gakendeera. Ennaku yaginaazaawo. Omukama akola by'amaanyi akola binene. So I pray, dear brother, dear sister. Era ng'omukama bw'atugamba nti akukuolaba ako akatono kwebyo by'asobola okukolera. Katono kwebyo by'asobola okukolera. Agamba nti yongera bwongezi ku nneesigwa olyoke olabe bwe ngenda okukugabirira. He says that now you see only a poor reflection as in the mirror, but then you will see face to face. Omukama akugamba nti kati ebyo by'olaba obutonotono bw'olaba okwo kubanga kweraba mu ndabirwamu ejjuddeko n'ettaka nga weerabamu katono. Naye gayongera okumwesiga ogenda kumulaba maaso ku maaso nga tokyamulabira mu ndabirwamu ng'omulaba maaso ku maaso nga byakola tokyabinoonya bunoonya nga n'abakulaba babyogera baga nti gwe omwana oyo akyuse. May there be joy in your life. May the Lord make things happen in your life. Abooluganda baagalwa, kati tusumuludde ekigambo kya Katonda. That leads us to the word of the Lord. Tugenda okusoma
evanjiri ya Yohana omutwe ogwe 15 John chapter 15 John chapter 15 yiwandike ojja kuddayo ojja kujetaga oluganda John chapter 15 Jesus is the true vine. Jesus is the true vine. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch of mine that bears no fruit, he takes away. And every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Ulira, agambye bwati, kankudire mu Luganda. Ntinze omuzabibu gwenyini omutuufu nagande ate kitange yoyalabirira omuzabibu ogwo nagamba nti buli ttabi kunze ku muzabibu eribala eritabala kibala buli ttabi lyange eritabala kibala alikijjawo ate buli ttabi eribala ekibala alisalira lyongera okubala ebibala ebisingawo njagala okubuuza ekibuuzo tugenagenda mpola mpola gwe wootunula mu bulamu bwo owooluganda oli ttabi ki John 15 bw'otunula mu bulamu bwo oli ttabi ki oli ttabi eribala ekibala oba olirirya ettabi eritabala anti agambye nti ettabi eritabala alisalako n'aliggyako wabula eryo eribala alisalira libale ebibala ebisingawo oba olina peeni wandiika kuba ojja kuddayo John 15 ogenda kugisoma ogyebuulirireko kati wandiika ekibuuzo awo ogambye nti ndi ttabi ki which branch am I wandiika buuze nti ndi ttabi ki katweyongereyo you are already made clean by the word which I have spoken to you abide in me and I in you as the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine neither can you unless you abide in me. Ageze maso n'agamba nti mwalongoosebwa oba mulongooseddwa oba mutukuziddwa olw'ekigambo ky'Omukama kyayogedde kye muli naga nti tubeere mu ye naye abeere mu ffe nagamba ng'ettabi bwe litasobola kubala kibala ku lwalyo okuggyako nga liri ku muti gw'omuzabbibu nagamba naawe
oba nange sisobola. Kubala kibala okujjako nga ndi muye. Ekibuuzo ky'owandiika wano, wandika ekibuuzo, obuuze nze ekigambo kya Katonda bwe nkisoma nkitegeera? Do I understand the word of God? Do I read the word of God? Ekigambo kya Katonda okisoma? Kubanga ayogera ku kigambo kyayogedde, tachogera nga mu bigambo byaffe bino byetwogera ne tutandika okusaba ne tugoba emizimu nga bwe tutera okukola. Ekyo si kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kiri wano, tukisoma muno mu Bayibuli. Ziri ziba Saala, ekigambo kye kiri mu Bayibuli mwe tukijja. Abulaza, nze bwe nsoma sapule ekigambo kya Katonda nsobola okukireka? Sapule egatta ku kigambo kya Katonda, olina okusoma ekigambo kya Katonda. Katubuuze ekibuuzo, do I read the word of God? Timwangamba bulaza, oluusi bwe tusoma ekigambo tetukitegeera, naye wano ogenda okitegeera. Kusoma ekigambo kya Katonda nga weebuuza, do you read the word of God? How often do you read the word of God, dear brother, dear sister? Kubanga agambye ettabi terisobola kubala ku lwalyo okujjako nga liri ku muzabibu, ku muti. Tosobola genda n'omenya ettabi lya ovakedo n'oliteeka mu lumuyo ne libalira omwa. Lirina kubalira ku muti. Lirina kubalira ku muti gwa ovakedo, bw'olitemako terigenda kubala. Kati nno naye n'agamba, naawe gwe nange tetusobola kubaako kye tubala okujjako nga tuli mu ye. Dear brother, dear sister, gw'oli mwani, weebuuze ekibuuzo nti in whom do I abide? Where do I belong? Amaanyi go galuwa? Weesigaani? Oli ttabi eriri ku kikolo ekya Yesu Kristo? Oli ttabi eriri ku Yesu oba oli ttabi eriri mu bbanga? Kubanga bw'onooba mu bbanga togenda kubala. Bw'onooba nga gwe atayimiridde kutengerera mu kigambo kya Katonda, mu kisa kya Katonda, mu maanyi ga Katonda, togenda kubala. Togenda kubala owooluganda. Where do you belong? Gwe ettabi lyo lisimbyewa? Abamu amatabi gammwe muli wano gasimbye mu malogo. Olina irisi nga mmeka? Olina emisale? Wano oliwo okutuukiriza mukolo kuyisa budde. Naye wali ettabi ettuufu omanyiwo era ogamba, kano sisobola kkejjako ne mmala nkejjako biba bigenze. Kati wa Katonda ojja just kuyisaawo buyisa bibyo, kuyisa budde. Essaala yo eyimiridde etya? Where is your branch belonging? Ettabi lyo liwa? Katweyongereyo. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. Agamye nti ye gwe muzabibu, ffe matabi, gwe nange ffe matabi. Ero yabera ku ye, mu ye, n'omukama abera mu ye. Era oyo yabala ebibala ebingi, kubanga awatali ye tolina ky'osobola kukola.
gamba nti awatali ye sirina kyensobola kukola. Uruganda gamba nti awatali ye sirina kyensobola kukola. Ekyo kyogere, without him you can do nothing. Kyogere gamba nti without him I can never do anything. I cannot do anything. You can do nothing without him. Abooluganda tulaba nti oyinza okuba n'omwami, tulaba nti oyinza okuba n'obugagga, tulaba nti oyinza okuba n'ebintu nga by'amaanyi biri awo, but without him you are nothing. Nkiddamu, nina omucungwa wano, olaba akacungwa kano, akacungwa kano without omucungwa, omuti gw'omucungwa tekasobola kubeerawo. Kati gwe naawe bwe bamala okkajja ku mucungwa ne nkasumulako ebyokungulu ne kasigaza bikuta, ebikuta mbisuula, gwe ewatali Mukama obeera ng'ebikuta bino eby'omucungwa, obeera ng'ekikuta ky'omucungwa. Without God you can't do anything. You can do nothing. We can do nothing without him. Njagala webuze kibuzo. Ate ekyawandikibwa kino kiyina ekintu kyekyogera wano. Tebakozesa lulimi olugamba without. Takozesa lulimi lugamba without. Njagala tukyuseemu agambye, for apart from me you can do nothing. Apart from me, apart from me. Because some of us tugamba twakozesa olulimi olwo, God mulina, I have God, so I have God, but then of course without God I can do nothing, so that's why I have God. Kati biri ebirala ngattako bugasi. Tukyuseemu, for apart, akozesa olulimi luno lwanjawulo, akozesa olulimi lwanjawulo, apart from him, gamba nti apart from God I can do nothing. Apart from God kitegeeza ki? Apart from God kitegeeza ne bw'oba nga omutaddewo mpolampola naye ng'olina ebirala bye weesiga, still you can do nothing. Because without sobulogama kama yes, without mulina wali wali, but I had on something. Nga bwe nagamba nti without this shirt I can do nothing, kubanga nsobola okuba n'essaati yange kungulu nga nyinamu n'akalala munda. Naye apart from the shirt nga togyambadde oba olinaki? So abooluganda baagalwa, apart from God you can do nothing. Ebyo bye twesiga ebiralalala tebirina kibisobola kutuyamba okuggyako Omukama. So apart from God we can do nothing. Kati wandika ekibuuzo, kiwandika awo, ojja kuddayo kyebuze kubuuza, apart from God is there something I trust? Apart from God, awatali Mukama waliwo ekirala kye neesiga? Wandiika ekibuuzo ekyo, ogenda kuddayo okyebuuze, oddemu otunule mu bulamu bwo, ebyo byogenda okwenenyeza Omukama ng'omugamba nti Mukama kino, Mukama kiri, Mukama kino. Wandiika that apart from God waliwo ekirala. Katweyongereyo. Agambye bw'ati, if a man does not abide in me he is cast forth as a branch and withers, and the branches are gathered, thrown into the fire and burned. Agambye nti oyo atali mu ye, oyo atali mu ye
abeeranga ettabi eryo lisuulibwa eryo eritabala bibala ne likala era ne likwatibwa mu matabi ago ne gakwatibwa ne gasuulibwa mu muliro ne gookebwa ne gookebwa. Kati njagala obuuze ekibuuzo kiri wano nti mu bulamu bwange mulimu ettabi? Kuba ne mu bulamu bwaffe mulimu obutabitabi obwo butono. Buuza, which branch that leads me away from God? Katabi kya kanzija mu kubeerawo kw'omukama? Tandikwa katabi ako. Katabi ka bwenzi? Katabi ka masturbation? Katabi ka kulaba pornography? Katabi ka bulimba? Katabi ka bubbi? Katabi kigamba nti, wandika ekibuuzo obuuze nti katabi ki ako akali mu bulamu bwange kannemesa okubeera ku ttabi ly'omukama lirye ddene? Kibuuzo kiwandiike awo. Akatabi kawandiike. Katabi k'obusungu? Akatabi ako kawandiike. Genda wandika ekibuuzo, bw'onoddayo okakebere okanjulira omukama akakoleko. Akatabi ako okanjulira omukama akakoleko, akakulemesa okubeera n'omukama okateme kakale kookebwe osobole okubeera ku ttabi lirye ddene ery'omukama. Kibuuzo era nkakasa olina w'okiwandiika, kuba w'onoddayo nga tumaze essaala. Nze nabagamba situjja wano kusaba kuyisa bivvulu, and I don't come here to waste time nga mwe temufunyeemu. This is a practice gy'ogenda okukola nga tumaze wano. Ogenda kuddayo oba onookikolera bbanga ki, oyinza n'okulaba nga just okebera ekibuuzo ky'akatabi ng'obutabi bungi bugenda kutwalira obudde. Teweetaaga kuwandiika katabi ko wano, wabula wandika ekibuuzo nti katabi ki akannemesa? Nkakasa ebibuuzo ebyo mubiwandiika. Kakasa ebibuuzo ebyo mubiwandiika. Katabi ki akakujja ku mukama? Write it. Bw'onoddayo, this is your personal life, tandika okubikebera mpolampola gwe ng'omuntu. Kati n'agamba bw'ati, if you abide in me and my word abide in you, ask whatever you will and it shall be done for you. Wuliriza bulungi gwe, njagala owulirize bulungi. Again, if you abide in me and my words abide in you, ask whatever you will and it shall be done for you. Emirundi mingi ffe twagala nnyo ebintu by'okusaba, twagala nnyo ebintu by'okuwaayiriza omukama nti a mukama akola bw'omusabira w'akolera. Twagala nnyo ebintu ebyo by'okuteeka omukama kumuwaayiriza. Naye atugambye bwe tubeera mu ye, ebigambo byo ne bibeera mu ffe, tulyoke n'olwo tusabe kyonna kye twagala era kinaatuweebwa. You don't just wake up and pray. You must abide in him and his word must abide in you, so that when you pray you receive what you are praying for. Wandika ekibuuzo ogambe, does the word of God abide in me? Ekigambo kya Katonda mu nze mwekiri? Kinoga? Kituula mu nze? Ebiragiro bya Katonda mbigoberera? Does God abide in me? Does the word of God abide in me? Because when the word of God abides in you, when the Lord abides in you, then he says, then ask and you are going to receive.
ask and you are going to receive. That's why, dear brothers and sisters, some of us ebirundi emingi tuga nze nsaba naye nga sifuna. Nsabye naye ebyange nga tebikola sifuna. Kubanga abooluganda oluusi tusaba naye nga ekigambo kya Katonda mufe tekiriimu. Oluusi tusaba naye nga just tutuukiriza mukolo. Nga we are not following the word of God. We are not listening to the word of God. Tujabuzi nilugana lwayo kansabe kino. Naye ng'omukama tetuli naye. Tumunoonya mu bizibu naye watali bizibu. Tumulekeyo gyali. Netubeera ng'oli yayimba akayimana nti kati beera eyo nange ka mbeera eno. Kasita nafuna njagala naye wafuna akola ki? Akwagala kasenyanku. Tubanga bakasenyanku. Bwe tuba tetulina mukama kye tumwetaaza kasenyanku beera gy'oli nange mberewa. Ga mukama ndeka nafuna ebyange. Mukama nkimanyi oli mulungi oli wa bbeeyi naye mbeera eyo nange ka mbeera eno. Gaa nti mukama genda okulere ne ku balala. Nze nange kasita wankolera ka mbeera eno. Omunoonya mu bizibu. Omunoonya mu bizibu. Abooluganda baagalwa, mu maaso g'Omukama tuleke kubeera bakasenyanku. Mu maaso g'Omukama tubeere ng'omuyimbi ono yayimba akayimba nanga nti endagaano ya laavu yange eyo mmaze okugikola. Nze ne sitampu ne nteekako nti omutima nguwadde ggwe. Bw'oba oyagala okufuna mu kwegayirirako, tobeera kasenyanku. Yimba akayimba, endagaano ya laavu yange eyo mmaze okugikola ki? Okugikola. Sitampu ne nkoonamu ng'omutima nguwadde ggwe. Omugambe nti bingi sweet Yesu byenkuwadde ng'ebirooto byendoota. Ebirooto byoloota. Era omuyimbira omugambe nti Yesu alibaani oyo ali kunkyaya. Omugambe nti Yesu nze nedda simulaba. Oli ne bwaleeta zaabu, ne bwaleeta golodi, n'aleeta amasanga na biki. Nze Yesu sikuleka. Teri ali kunkyaya. Oli wange. Ne bwe bananvuma, oli wange. Ne bwe banansibira wabweru, oli wange. Ne bwe banankuba emiggo, Yesu ng'omugamba nti Yesu oli wange. Obuyimba mu buyimba naye. Mu buyimba mu ndagaano ya laavu bone mu buyimba. Lwaki ne Yesu naye temumukolako ne mugamba nti Yesu nange endagaano ya laavu yange mmaze okugikuwa. Sitampu nkoonyeemu, mutima ngukuwadde. Kitwanguyira okuwa emitima gyaffe abantu. Bwe tutuuka mu Mukama twogera Lufalansa. Abooluganda kitwanguyira okuwa emitima gyaffe abantu. Naye bwe tutuuka mu by'Omukama buli omu asiba kiwaanyi. Abasaba basiba kiwaanyi. Abatusabira tusiba kiwaanyi. Be basabira nammwe musiba kiwaanyi. Buli omu asiba kiwaanyi. Bwe tutuuka mu byalaavu y'abantu awo tuwaayo buli kimu, endagaano tugikola ne tuwaayo. Naye ate bwe tujja mu by'Omukama tusiba kiwaanyi. Akangendeka awo banandaba batya? Amiina abooluganda.
mukama mulungi obudde bwonna ate obudde bwonna omukama mulungi. Omukama oyo atugamba nti ye gwe mugaati ogw'obulamu. Omuyimbi omu yayimba akayimba n'agamba nti You are my bread when I'm hungry. You are my shelter. In trouble. You are my anchor in life's ocean. Nagamant, but most of all, you are my best friend. You know, I love that song. Kayimba kunka womerwa. You my bread when I'm hungry. You my shelter in troubled world. You my anchor in life's ocean. But most of all, you are my best friend. Njagala obuze ekibuuzo wandiika awo. Who is your best friend? Who is your best friend? Sometimes abantu bambuza ebibuzo. Bambuza Joseph, who is your best friend? I always gave them a surprising answer. Nzemba wa answer, a surprising. Nabaga anti Katonda wange ye best friend wange. Nekudako mama. Ye Katonda ye best friend nekudako mama. And then no mulala nabalala nebaddakao. Katonda wange ye best friend nekudako mama abalala nebe sotinga. Amina aboluganda. Nze Katonda ye best friend wange mama naddako abalala nebe sotinga. Nga sinaba kutunulira mukadde nsoka kutunulira mukama. Is my best friend mukama. Bwe mmala okulaba omukama nga biteredde w'omukama tuli bulungi. Nga bintu biri bulungi ne numba mama ne mugamba nti kati mama nga mazo okuva ewo munene best friend wange kati nange nzize ewo kati abalala ne tukola butya ne twesotinga. Amina abooluganda. Abalala ne besotinga. You leave others to sort themselves. Nibatandika okujja mpola mpola naga nti nze njagala kubeera wano nange njagala kubeera wano okukakana bagenda okulaba nga bonna bali wamu. God first. Muyimbi yagamba nti omuzadde Katonda wa wano kuki ku nsi yasiba yasumulula kyovola abantu nga bwe nkugamba nti omukama ya best friend then ani addako ye muzadde ono asiba era n'asumulula. Naye some of you werabira n'okwegayirira nanze ngenda kulaba best friend wange ku Sunday budde bwa misa. Best friend wange yampise era tugenda out. Best friend yange yampise era tugenda out. Amina abooluganda. Best friend wange ye mukama. Omwana agambye nti not all of them. Not all of them, but you know what? Omukama. Bwe babanga not all of them, kwata mukama muteke mu number one. Number one. Obere number one. Bono basinga mukama. Obere number one. Omuyimbi yayimba akayimba akuboka manyi. Number one. Obere number one. Bono basinga mukama. Obere number one. Bw'okwata mukama n'abeera number one. Omwana agambye nti si bonna. Njagala okuddayo kantu ako. Si bonna. Era nga kituufu si bonna. Abazadde abamu basiba busibi kubanga obuyinza obwo babulina. Abazadde abamu basiba buki busibi tebaagala kusumulula basiba.
Bakoli mabukoli minasi bata yagala kusumulula tena mwe muli wano mugenda kuba bazadde. Bo abamu kumwe muli bazadde tosiba sumulula. Omwana musumululire mikisa tosiba mikisa je. Kati kyovola bankugambye nti Mukama abere number 1 omuzadde ne bwaba asibye Mukama number 1 asumulule. Muzadde ne bwasiba Mukama number 1 yajja kusumulula. Naye bw'okwata oli n'omuteekawo noga nti nze mu byonna maama wange ye number 1 mu byonna simanyanga nalukenge ye number 1 nga Mukama omutadde ku namba mmeka. And some of us oba taata ye number 1 some of us omukama ne namba tetumuwa. Oyina number 1, number 2, number 3, number 4 Mukama ne yesootinga. Nga abamu kufa Mukama twamugamba nti afe Mukama twakola bwe tukati gwe weesootinge. Omukama nga wamuleka yesootinge. Kamba Mukama nze nakola ndi gwe weesootinge gw'omanyi woogwa. Nze manyi Mukama wange waagwa mu number 1. Era gw'ali eyo ng'olowooza nti osobola okuba number 1 nedda tosobola gwe tosobola kuba number 1. Tuli wano twegayira but I have to tell you tosobola kuba number 1. For me my number 1 is my God. Ate tuli wano twegayirira tosobola kuba number 2. Number 2 is my mother. But then awo nga mvudde ku mama abasigadde fenna tuli awo. Owooluganda lwaki nkugamba ekintu kino? Tandika okusettinga obulamu bwo olyoke olabe engeri gy'ojja okwegayiriramu obulungi. Nze maama ne bwannyiiza ngamba bugambi Mukama nti mwama muwe omukisa. Kati gwe ne bw'onnyiiza eyo gy'oli n'okola by'okola ngamba bugambi Mukama nti Mukama oyo musootinge. Mukama nti mama musootinge musootinge yeetereze nze ndiwo. It is okay for other people, for the people of the world to be angry with me. It is okay for the people of the world to judge me. It is okay abantu bensi okunde kane bagenda. Nayo Mukama bwandeka namara agenda. How will I be? Oluganda Omukama bwandeka n'agenda. How will I be? Because I know a parent can decide. Omwana agambye wali nti si bonna. A parent can decide to behave otherwise. Mukwano gwange asobola okudecidinga to behave otherwise. Abagoberezi basobola okudecidinga to behave otherwise. Naye Katonda wange tasobola kudecidinga to behave otherwise unless I am the one who decide to behave otherwise. But God will just remain there. He will remain the same today, the same tomorrow, the same yesterday, the same always. God can never change. And that's why number 1, abere number 1, bona abasinga Mukama abera number 1. Wandike kibuzo gwe. Who is your number 1? Who is your number 1? Katweyongereyo. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, and so prove to be my disciple. Tubala ebibala Omukama ne tumukulembeza. Yesu agamba nti ne kitaawe muggulu kimuwa essanyu erinnya lye ne ligulumizibwa kubanga bakitegedde nti tuli bagoberezi be. Abagoberezi ba Yesu be babakwata Yesu byakola atya byabagamba. Abagoberezi ba Yesu be babawuliriza Omukama byayogera era ne babikwata nga bw'ayagala. Kyetuva tuyimba kali akayimba nga tumaze okusoma evanjiri. Ekigambo ky'Omukama
chitu zibula amaso bwebuloko fubwa fe era bwebulamu besimye nyo Kristo abawuliriza byoyogera ne babituusanga bwoyagala besimye nyo Kristo abawuliriza byoyogera ne babituusanga bwokolootya bwoyagala abamu mulowooza akayimba ako mu kereziya bakayimba kwejalabya kwaye kayimba kwewuumya ababa batujjukiza tekigambo nga bwe tukiwulidde kituzibula amaaso ag'omwoyo nagana aga bulijjo kitulokole era kituwa obulamu tulyoke twesiime nno nga tuwuliriza ebyo byayogera era nga tubituusa nga bwayagala amin abooluganda as the father soko wandike ekibuuzo kyaffe mbadde nkyerabidde wandike ekibuuzo wandike ekibuuzo kikino gamba nkwata ntuukiriza ebyo mukama byayagala do I do the will of God buuza tinkola ebyo mukama byayagala do I do the will of God do I listen and follow God's commandments gamba nkwata ebiragiro by'omukama wandiika ekibuuzo kyo kyekyo why do you follow God's commandments katugende maaso as the father has loved me so have I loved you abide in my love if you keep my commandments you will abide in my love just as I have kept my father's commandments and abide in his love omuyimbi yagamba nti omukwano gwo gumpalula ng'empungu mu bbanga owooluganda buuza nti nze omukwano ogumpalula gwani mukwano ki ogukuwalula okuwalula mpozi mu luzungu kyeki okuwalula mu luzungu kyeki mukwano ki ogumpalula wandiika which love is kumpalula okumpalula mu luzungu kyeki abooluganda okumpalula mpandikira okumpalula mu luzungu kubanga okumpalula kakati mukwano ki ogukuwalula mukitegedde abamanyi oluganda abatamanyi luganda munansonyiwa oluzungu luganye okumpalula kumpalula webuuza mukwano ki ogukubalula overtaking tugende ne overtaking ejja kuba dragging tukyoke tugireke dragging kubanga okusika n'okukulula okukulula naye just okuwalula to over what damu wandika omwana yawandise okukuova powerlinga which love is kumpalula oyinza okubuuza ekibuuzo ng'ekyo buuza ekibuuzo kyonojjukira is pulling weteekawo kyonojjukira okumpalula kiteekewo ba luzungu oba luganda kiwandiike kulikulingi palulingi ekibuuzo ekyo nti mukwano ki ogukuwalula kiteekewo mukwano gwani ogukuwalula mukwano gwani ogukuwalula amiina abooluganda gwe wandiika kyonojjukira mu katabo ako kokuteekamu kyojjukira kyotajjukira kiveeko kyotajjukire kireke oyinza okuteekawo ate kyotojjukire n'obikyusa mukwano ki ogukuwalula abamu emikwano gy'essente gyegibawalula abamu mikwano gy'abakazi gyegibawalula
abamu mikwano gya byansi yebibuwalula, abamu omwenge gwe kuba walula omukwano gw'omwenge gumuwalula, abamu kumwa omukwano gw'olugambo ne gukuwalula, abalala omukwano gw'eddogo ne guwalula gwe ne gudda ne mukati ne gwewogoma. Omukwano gw'okugeya omumwa gwakusongola n'okusongola n'olyokwogeya ng'omukwano gw'olugambo gukuwalula. Fazali bw'oba tolina gw'owala n'ogwogere gw'okolako olugambo olukola ku ttaka, omukwano ogwo ogwo gukuwalula mukwano ki? Awo nno omukwano gwa Katonda bwe gutuwalula, n'omukama amanya nti tuli mu ye, olwo naye n'alyoka atuula mu ffe n'akola ebyettendo. Agamye nti, "These things I have spoken to you, that my joy may be in you, and that your joy may be full." What is joy in Uganda? What is joy in Uganda? What is joy in Uganda? What about happiness? Because joy and happiness, they are different words. Joy. Esanyu. Agambe bigambo bino Mukama abyogedde gye tuli. Esanyu lyaffe mu ye. Esanyu lye mu ffe lijjule ate mu bujjuvu. Tufune essanyu. Omwana agambye nti guba muhimbo. Muhimbo. Omuhimbo gwa Luhanga gujjule mu ffe ate mu bujjuvu. Tugufunire ddala mu bujjuvu essanyu eryo. Kansubire nti ky'oyogera kituufu. Oyinza abamu mugenda nimuwandika ebigambo wano ate nga mwagala tuwemulire mu ssaala. Naye kakati kye mmanyi, omwana ayogedde ekigambo nga kituufu. Tetulinaawo wano bampisa mbi boogera bigambo bibi tubyogere ng'ate si bituufu. So omuhimbo gwa Luhanga gujjule mu ffe ate naffe tugufune mu bujjuvu. Ayongedde n'agamba bw'ati, "This is my commandment." Wano wakulu. "This is my commandment, that you love one another as I have loved you." Wandike kibuzo wano tetujja na kuwao. Wandike kibuzo, "Do I love others?" Take away kibuzo, "Do I love others?" Do I love others as God has loved me? Do you love others? Do you love others? Gwe, do you love others? Or you only love those who love you? Do you even love your enemy, gwe? Oyagala ne mulabe wo gwe? Kubanga Omukama bwe yatwagala n'abalabe yabaagaliramu. Katonda ng'ayayinga okwagala ensi, okwagala kwe tukubunye nga twagala na ffenna. Do you love others, including your enemies? Baana bange, do you love others? Wandika ekibuuzo kikyo, kiteekewo, ogende. Do you love others? And that is the commandment, that you may love one another as he has loved you. And then he says, "Greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends." Omukwano ogusinga gw'oyo eyawaayo obulamu bwe ng'afiirira mikwano gye. Abooluganda, takugambye
kati ogenda ofiirira emikwano gyo nti bagende ofe mu kifo kyabalala. The one who takes care of others. Wandika ekibuzo gale, do I take care of others? Do I take care of others? Do I take care of others? You are my friends if you do that. You do what I command you. Yesu abagambye agenda kuba mukwano gwammwe. Muli mikwano gye bwe mukola ekyo ky'abagamba, love one another, including your enemies. Mugyewo emitima emivundu. Nabagamba olunaku olumu nti mulabewo otamwagala. Oyawukana otya ne mulabewo? Bw'akolimanga naawe okolima, mwawukanirawa? Mwenna muba balogo, bw'akologanga naawe okolima, mwenna muba balogo? Kubanga ekikolimo nalyo ddogo. Nga bw'obeera n'omuzadde nga bw'akukolimira, owulirira ddala ng'akoze kya ttabbu nnyo, naawe w'okolimira omulala era obeera ng'omulogo. Abamu ku ffe tetwagala bazadde baffe kuba bakolima, naye nga naffe tulina be tukolimira eyo. Naffe olowooza tuli bakatonda nnyo we tukola ebyo? Nabagamba weeno omulogo bw'akuloga, oli bw'akuloga muddize omukisa. Oli bw'akola effujjo musabire omukisa. Eddogo lye Mukama alikyusa akuwa omukisa in double double. Naye oli bw'aba ali mukuwalana naawe n'omulala, bw'akuwalana naawe muwalane. Where is the energy there? Where is the balance? Bw'akukuula naawe mukuule, bw'akunyiiza naawe munyiize. Onoomalako musabire, saba omukisa gwa Katonda. Bwe bakuloga gwe genda mu ssaalo nga nti ansabire eddogo lyonna Mukama lifuula omukisa. Kuba nababuulira nti mulabewo agenda kufuwa emindi, agifuuwe kubanga bo balina duty. Gwe newe weerabira okusaba, ye mulabewo tagenda kwerabira kufuwa mindi. Emindi gisabe Mukama agifuula omukisa, nga lwagifuuwa ati nga Mukama eri agikyusa ng'efuuka kabaani, yafuuwe gwe ng'ofuna mikisa. Naye bw'afuuwa emindi nga naawe oli mumukolimira, era mwenna muba mufaanagana. Mwenna muba mufaanagana. Omukwano gwa Katonda Yesu yatufiirira, kati ffe okulaga omukwano gwa Katonda to go an extra mile. Because if I love those who love me, that does not make any difference, does not make any sense. Because they love me, and after all, I have to love them. But if I pray for my enemies, I will challenge. Nga ndi Mukama balabe bange. Kyovola omuyayi yayimba akayimba ne nkaagala nnyo nti, abalabe bange bakuse, bawe emmere bakute, n'okubongoota babongoote. Nga nti Mukama omulabe muwe emindi agifuuwe, mwongere capital. Omulogo mwongere capital, afuuwe emindi eyo paka nga zimuweddeko. Agifuuwe gwe ng'ogifuula mukisa. Abalogo mufuuwe emindi, Mukama ffe atuwe omukisa. Fuuwe emindi, Mukama atufuule omukisa. Ofuuwe emindi ng'oyongera okusiiwuuka, oyongera okuddugala, nga mulabewo Mukama muwe omukisa. Nga mwana ttu yenna yenna emimwa gitandika okuba nga giringa ekyokulya, ng'ogugonga gukola ki? Nga guddugala. Era bw'oba ofuuwe emindi, omusajja yandibadde agenda okukwana bw'ajja emindi ogifuuye nnyo, agenda okulaba nga emimwa gyaddugala, ng'atwalamu oli gwe wali ofuuyira emindi, kubanga ye tafuuwa, asaba mukisa. Sabira omuloga afuire ddala emindi emimwa giddugalire ddala, nti anoonya musajja. N'omusajja ajje nga newankubadde waliwo eddogo, naye nga bw'alaba emimwa bw'ati agamba, awe siina gye mmutwala. Kuba abamu mugenda ne mugaana obbasabira, ne muddira batabani ba Falaawo, mumayita batabani ba Falaawo abavubuka ennaku zino bamwaba mutyammwe, ne muddira batabani ba Yesu, batabani ba Yesu, batabani b'Omukama. N'agenda bambi n'awasa omukazi ng'emindi yagifuuwa mugumu emimwa, kati ate n'abeera mu kintu ng'emindi omukazi agifuuwa kiro na misana ng'akiyingidde. Basabire bagifuuyire ddala. Gwe musajja gwe gamba nti, aba bafuuwa emindi nga baagala okuntwala, Mukama nkusaba bongerere ddala bafuuwe emindi, nze nga bwe neegayire nga bw'ompa omukisa, nsobole okumulaba ŋŋendo n'okulonda bwendi, nga ne bwe tuba tugenze out nnengera omumwa ne nziruka buddusi misinde. Kuba abamu bali wano afuuwa emindi n'akamumwa ne gusigalawo kuba agifuuwa lumu. Kati mulabe gwe mulogo gwafuuwa emindi ng'osabye, oyagala okufuuwa emindi
ngoyagala okutwala omusajja tukusabira jifuyire ddala emimwa giddugale obulweka kutwala mu linnya lya Yesu. Obulweka kutwala mu linnya lya Yesu. Ani anatwala emimwa giddugala? Wali olowooza? Ofuwe mindi ekuunyeko nga ne bw'osenya bwe bagenda ku mulimu ogusaba ku reception otula n'omugagga n'awulira emindi naga tunaakuyita. Tunaakuyita. Amina abooluganda nga omusabidde mukisa. Beesaba Mukama abafuwe emindi bazirekera awo nze nja kubasabira muzifuuyire ddala emimwa giddugale. Muzifuuyire ddala muwunyetaaba. Otuke ku mulimu bagambe tunaakuyita. Okusobola okutaasa abalala abali ku mulimu awo. Abadde agifuwa omulundi gumu mu mwezi tukusabira ogifuuyire ddala buli lunaku. Ogifuuwe buli lunaku. Olyoka ogenda okusaba omulimu ng'ogiwunya bagambe nti tosobola muwa mulimu. Agenda atugobere bakasitoma nga ne we bagukuwa. Oyinza okuwunza Mukama awo n'agukuwa naye nga bwaba agukuwa oba wakatula ku reception webakuwadde omulimu wiiki emu abakozi ku woteeri ne basalika kuba bagamba waliwo wano omuntu awunye emindi. Tetusobola kujja kwogera na receptionist awunya mindi era Mukama awo afuusingibwa kugambe ddebbali. Amina abooluganda basabire. Ofuwe mindi tukusabire mindi ogifuwe. Taba omufuwe omufuwe akuyingire mu mawugwe mulinnya lya Yesu. Ani mwagala nnyo okufuwa emindi katukusabire ogifuuyire eddala. Ffe Mukama emindi yo agifuule mukisano ogifuuyire gifuuyire waleeyo ffe ngene atuwa mukisa gwengene kubonyaabonya ebibumba bigende bife ng'oli ku mindi ofuwa. Tubasabira. Bwakunama mu stenseni naawe tukusabira. Basabira abakunama mu stenseni. Agenda mu stenseni naawe akunama akawungezi. Mugambe Mukama abakunama mu stenseni twongere okubasabira. Bongere okunama buli kanaku. Ku luno bakuname na ssaawa 11 ekyalo kisobole okubakwata babategere nti oyo ye mukunami w'okukyalo. Musabire omugambe nti ya Mukama. Wano waliwo akunama gendawo omugambe tumusabira ayongere okunamira ddala ekyalo kimumanye. Kuba abamu bakunama akawungezi ne beegaana. Mugambe Mukama tukusabira tusaba omuntu oyo akuname bulungi emisana. Akuname awulire ng'afuusa nnyo comfortable. Akuname ne kumakya basobole okumukwata asobole okukitegeera. Waliwo bana abakunama ku poloti zammwe. Ngaani Mukama ansabira omuntu oyo yeetula poloti tebamukwatanga. Naye ayongera okunama n'ajeetoloola. Mukama nze mpa omukisa buli waakunama poloti yange ebereko omukisa. Naye nsaba Mukama ayongere okunama. Akuname mu kumisana. Basooke bamusanga emisana bamanye nti neiba waffe bulijjo yaakunamawo. Ng'ate si be waka be bamukutte. Wabula ab'ekyalo nga be bamusanze nga takyayinawe yeewolezaako bamugobe ku kyalo. Gwe tobalabye. Oli naaloga ku kyalo nga yeegaana. Abantu ne bongera okusaba ne bagamba Mukama. Bongera okusaba bamukwatire mu kituli muleke ayongere obikola bamukwatire mu kituli. Era bulungi nnyo n'akikola ne bamusanga emisana ng'akikola ne bamugamba nti kati tukugoba ku kyalo nakkiriza n'agamba ye bankutte. Abamanyi n'ogamba nti naye nkikoze lwaleero lwokka ne bagamba nti kale lw'okikoze leero lutukutte then leave us in peace. Mulinnya lya Yesu n'agenda mpolampola. Mwabenzi mmwe tusabe Mukama abawonye obwenzi tujja kubasabira mu ngeri okwenda babakwatire mu bwenzi. Amina. Bayibuli egamba nti omubbi bira ddala. Waliwo Bayibuli egamba mwe zite Ecclesiastics. Bagamba nti omubbi we don't have a problem ba bira ddala. Omuyimbi yena ajjamu akayimba yali muyimbi kyaga omubbi bira ddala. Bayibuli bwe yawandiika bw'oli mala okubba bakubbe naawe ekyo kiri mu byawandiikibwa. Omubbi bira ddala akaseerako nga katuuse bakufune.
bajja kusabira obbe bakwatire mu kituli. Mwenzi gw'oli wano bajja kusabira okwenda oyendere ddala. Oyende paka. Abavubuka ennaku zino mususse. Mukola obwenzi. Abavubuka ennaku zino mususse. Mukola obwenzi. Olw'okuba mukimanyi mugamba asirimu tajja. Kondo mumuzimaze ku maduuka. Ogenda kati ne malwaliro osanga wali nga balinawo ez'obwerereze bagaba. Nasanga omuvubuka omu ng'atambula nazo mu waleti. Nagawo yali atudde mu kyaki waleti bwe yagwa asikayo okuteekamu ssente. Kino kye njogera sisaaga. Yali asikayo okutwaya ekirabo bw'ati. Kondo muneegwa be pa. Bonna ne batunula. Neyeekazaakaza n'agamba nti aa munnaye otambula ogaludde otambula okwerinda sibuti. Kondo mu kakati ze zibeera mu waleti weebuuza ssente lwaki sikyafuna. Kondo mwejjudde mu nsawo ssente zinajja zitya. Muvubuka kondo muzaava mu kawaleti bepu ne ziryoka ziyiika. Amina abooluganda. Kondo munegwa. Kati lwaki oyo tomusabira? N'omugandi mukama genda naye agiteeke mu mpale bw'ati mu nsawo y'empale. Agenda okutuuka nga kondo mwebuuza siriimu nkozesa kondo mu naye siriimu. Ntetambulira mu mpale bugu muliri omwongee tuli bwa kondo mu bwongera okugaziwa. Do you know kiki ekiddirira? Funa siriimu ng'otandika empeke. Ate abamu mulina emitima emibi otandika okusiiga abalala omukuwoomu. Amina. Mulina kondomu ze mukozese. Mukama tujja mmusaba bakukwate nayo ku mulimu. Abamu kumwe mukolana ku kigo. Abeera mu kigo akola mu sakristiya mu kyaki mu sakristiya. Naye ayitaayita ne kondomu mu nsawo omusakristiya. Kondomu yaki mu misa nga gwakulembera n'okulembera okusembera. Musakristiya gwe tukusabira. Olunaku lukye ng'oli bw'otyo ogenda okukwata akabbo k'ensimbi kondomu ezo ziveeyo bwe ziti ng'abantu bonna bakula baziyiike mu kereziya. Bagambe nti muzirina mutambula nazo mu nsawo. Kati obwenzi bunaakoma butya? Nga n'abaana bo bwe baba bakebera mu nsawo oyo bakebera mu waleti bagenda okukebera babikula nga bakeberaga daddy alina obuntu buno. Daddy alina obuntu buno mu nsawo. Ogenda okulaba nga n'abaana bayiga basoma nako n'agenda n'akagula naye n'abeera nako. Osaba bwenzi kuggwawo kumbe n'abaana baakulabye. Gwe nga mu nsawo yo temuli yadde ekikumi naye kondomu tezibulamu. Buli bw'ogenda ku ddwaliro ky'osooka okuggyayo ze kondomu. Abooluganda abaagalwa twali tulaba luli agataliiko nfuufu. Ng'oli ali mu kikolwa kya bwenzi. Kondomu n'egenda eraalira. Mawulire agataliiko nfuufu. Mukama ajja kukubonereza owooluganda. Kondomu egenda eraalire. Eraalire. Abooluganda oli wano Mukama ajja kukubonereza. Ogende mu bikolwa ebyo ugataliko enfufu babiraga. Ng'abantu beebase mu buliri ali mu bwenzi nga tasobola kuva ku muntu beegasse bulungi bwe bati nga balinga ng'abasibiddwa. Owulire okuswala okunaaba awo saba Kristu nga bakusanze mu mbeera efaanana bw'etyo. Kati gwe weebuuze tekawo ekibuuzo awo. Your question. Buuza ekibuuzo nti kiki kye nkweka? What am I hiding? Kiki kye nkweka nga singa kisobola okuvaayo kati? Tewandiyagadde kibeewo mugambe kibuuza. What am I hiding? Kiki kye nkweka? Tugende maaso. No longer do I call
you servants. For the servant does not know his master is doing what his master is doing. But I called you friends, for all that I have heard from my Father, I have made known to you. Chichichukweka umkama. Achimanyi buza chichiche mkweka. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you shall go and bear fruit, and that your fruit shall abide. So that whatever you ask of the Father in my name may give it to you. This I command: love one another. Love one another. Buze chibuzo ntiani gwen saba. Whom do I ask? Buze chibuze chokubiri, that whom do I love? Because this is a command. The Lord says, love one another. We are getting there soon. If the world hates you, know that it has hated me before it hated you. Owoluganda ensibwe kuchawa olwokwagala amazima. Ensibwe kuchawa olwokuwereza omukama. Mukama akugamba ndi kimanye nti banchawa. Banchawa basoka kuchawa nze. Buuze kibuzo, what am I hated for? Chiche chinchaya. What am I hated for? Chiche chinchaya. Uruganda, chiche chikuchaya. Abamwe chituchaya mpisa ambi. Abamwe chituchaya mazima. Chiche chikuchaya. Echo nacho genda kuchibuza. Kubango jageno kebere. Read those things. Chiche chikuchaya. If you were of this world, the world would love its own. But because you are not of this world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Remember the word that I said to you: a servant is not greater than his master. If they persecuted me, they will persecute you. If they kept my word, they will keep yours also. But all this they will do to you on my account, because they do not know him who sent me. If I had not come and spoken to them, they would not have sin. But now they have no excuse for their sin. Ask a question: which excuse do I have for my sins? Which excuse do I have for sinning, for remaining in sin? Chekwaso chiche nyina. Uluwebibibi yange. Ani gwengendo kwekwasa uluwebibibi yange. Ask, write it. Which excuse do I have for my sin? Which excuse? Because, dear brothers and sisters, whenever we sin, we have many excuses. Hey, I did this because I didn't know. I did this because I didn't have anything to do. Which excuse do you have for your sins? Which excuse do you have for refusing to repent your own sins? Which excuse? The Lord has told you. So which excuse are you giving tonight? The Lord says, who hates me hates my Father also. If I had not done among them the works which
no one else did, they would not have seen. But now they have seen and hated both me and my Father. It is to fulfill the word that is written in their law. They hated me without a cause. But when the Counselor comes, whom I shall send to you from the Father, even the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will bear witness to me. And you also are witness, because you have been with me from the beginning. I have said all this to you to keep you from falling away. They will put you out of the synagogues. Indeed, the hour is coming when whoever kills you will think he's offering service to God. And they will do this because they have not known the Father nor me. But I have said these things to you, that when the hour comes, you may remember that I told you of them. Bana ba Katonda. How many times do we kill one another? Ask, how many times have I killed others in the name of God? Otabalala mulinya lya Katonda. How many? You've killed others with your words. You've killed others with your behavior. Webuze mirundi emeka gyenzisa abalala ng'obawaayiriza ebigambo eby'obulimba. How many times? Awo nno Omukama atuyita okwekuba mu mitima, okwekebera, ate era okudda gy'ali, kubanga ye Katonda akola eby'amaanyi, ye Katonda akola eby'ettendo. Oyo nno ye Yowanna omutu ogw'ekkumi n'ettaano. Era nkakasa okuwandiise bulungi, era nsaba Omukama akumpeera omukisa. Nkakasa olina ky'oyize olwaleero, era ogenda kuddayo weebuuze ebibuuzo ebyo. Njagala tufundikire ne 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13. Eno yongenda kukisoma busomi. 1 Corinthians chapter 13. If I speak in tongues of men and of angels, but I have not love, I am noisy. I am a noisy gong, all a clinging cymbal. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but I have not love, I am nothing. If I give away all I have, and if I deliver my body to be burned, but I have not love, I gain nothing. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful. It is not arrogant or lewd. Love does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrong, but rejoices in the right. Love bears all things, believes all things, hopes in all things, endures all things. Love never ends. As for prophecies, they will pass away. As for tongues, they will cease. As for knowledge, it will pass away. For our knowledge is imperfect, and our prophecy is imperfect.
But when the perfect comes, the imperfect will pass away. When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I gave up childhood ways. I gave up childish ways. For now we see in a mirror dimly, but then face to face. Now I know in part, then I shall understand fully, even as I have been fully understood. So faith, hope, love abides. These three, but the greatest of all these is love. I repeat this. Listen. I speak. If I speak in tongues of men and of angels, but I have not love, I am a noisy gong, all a clinging cymbal. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing. If I give away all I have, and if I deliver my body to be burned, but have not love, I gain nothing. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful. It is not arrogant or lewd. Love does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrong, but rejoices in the right. Love bears all things, believes all things, hope in all things, endures all things. Love never ends. As the prophecies, they will pass away. As for tongues, they will cease. As for knowledge, it will pass away. For our knowledge is imperfect and our prophecy is imperfect. But when the perfect comes, the imperfect will pass away. When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I gave up childish ways. For now we see in a mirror dimly, but then face to face. Now I know in part, then I shall understand fully, even as I have been fully understood. So faith, hope, love abides, these three, but the greatest of all these is love. So dear brothers and sisters, love one another. For when we love one another, we will witness to the blessing and to the power of the Lord. It was love that brought Christ in this situation. It was love that made our Master to be sacrificed on the cross. It was love that made Jesus to look like this. Because of love, he hangs on the cross. Because of love, he saved us. So dear brothers and sisters, in whatever we do, let's look at the love. Let's put love first. The love of God, the love of Christ, the love of Abba Father, who sent his only begotten Son to die for me, to die for you, to save me, to save you from the power of darkness. And it is the same love that led Christ to send forth the Holy Spirit upon us. It is that love that makes the Father, the Son, and the Holy Spirit
to dwell among us. It is the love that brings Trinity, that brings Holy Trinity among us, the believers. And it will be the same love that will save us from the power of darkness. So, dear brothers and sisters, we pray that may the love of God surpass any kind of loves we may meet in the world. May the love of God be strong in us. May the love of God lead us in whatever we do. And may the love of God always be present among us. We pray in thanksgiving in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. So I thank you, everyone, for sparing time to be with me. And I hope that God has spoken to somebody tonight. Those questions you've written, go back and reflect on them. Go back and read the Gospel of John chapter 15 as you meditate on your questions, and then go back at the end, read 1 Corinthians chapter 13. We pray that may the Lord always keep us in love. May the Lord protect us, guide us in whatever we do. Mbagaliza week enunji ejude omukisa nomukwano gwa Katonda. Katwegayirireko Oluganda. Eno yesala yange gyoli olwaleero Oluganda nga tutandika wiiki eno empya. Mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe, Omuyinza wa buli kantu, tukwebaza olw'olunaku luno lw'otuwadde. Mukama, tukwebaza olw'ebirungi eby'omubiri by'otugabirira. Katonda omulungi, tuli mu maaso go. Nga bwe tuyingira wiiki eno, tugiyingire n'omukwano gwo. Gwali mukwano gwe gwakuleeta mu nsi muno. Gwali mukwano Yesu gwe gwakukomereza ku musaalaba, osobole ffe abaali bazikidde mu kizikiza eky'obubi, abaali bali mu nvuba z'omulabe nga tusobola kwenunula, osobole okutuddiza obulamu. Kama tukusaba, otuwe omukwano gwo mu byonna bye tukola. Tukole emirimu gyaffe n'omukwano. Bwe tunasisinkana, tubasisinkane n'omukwano. Twembulaisinga famire zaffe n'omukwano. Buli kye tukola, tukikole n'omukwano. Esaala zaffe tuzisome n'omukwano. Omukwano gwo guwambe emikwano gyonna emirala. Gukulembere emikwano gyonna omulala. Tusiwe omukisa mu mukwano ogwo gw'olina gye tuli. Because it is the love of God that overshadows other loves. So we pray that, Lord, you bind us together, bind us together, bind us together, bind us together in love, bind us together, bind us together, bind us together, Lord, in love, bind us, Christ, in your love, and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, the communion of the Holy Spirit, the love of the Father, the love of the Son, the communion, the love of the Holy Spirit, and the communion of Holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, be with us today and forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saba mukama bampera omukisa era abanjagalire. Abaagala okugenda mu gulupu yaffe eyesaala, gulupu yaffe mwe tusheyalingira omukwano gwa Katonda nga tuyita mu kigambo kya Katonda, osobola okumpereza akameseji mu inbox yange era tujja kuteeka mu gulupu eyo omukama akumpera omukisa. Mbeebaza ababaddewo mwenna, mbeebaza abatuwadde ebirabo, abataapinze screen mwebale, abasheyalinze mwebale. Bannange, empisa ze mwolesezza zonna ze twolesa mu ssaala zaffe mwebale. Kimanyi bulungi tuli banjawulo mu nzikiriza ez'enjawulo. Abakatuliki we tuli, Abakristaayo we tuli, Abalokole mwenna we muli, Abasiraamu we bali, Aba Anglicans mwe muli, mu nzikiriza ez'enjawulo era mwenna tusaba Mukama. N'abatalina madiini we muli naye nga mukkiriza Mukama, mwenna mwenna tubaanirizanga bulijjo era ne tusaba Omukama mwenna abatuweera omukisa, kubanga ekitukuŋŋaanya wano ffenna mu nzikiriza zaffe ez'enjawulo gwe mukwano gwa Katonda. Yatugamba love one another, yagala buli omu. Katonda waffe ayagala Abasiraamu,
ayagala ffe abakatuliki, ayagala abalokole, ayagala buli omu. Kakati naye obeera eyo ng'oli mukatuliki ovumirira omulokole, ng'oli mulokole ovumirira omukatuliki, ng'oli musiraamu ovumirira abatali basiraamu. Ekyo kikuwa eky'okuyiga, that what God seeks from us is love, and there is no way you can love only the Catholics. If you love only the Catholics, where is that love? You should love also those who are not with you in the same faith. And don't preach converting people. To converting abantu, pray for them, pray with them, and ask the Lord to bless each and every one of us. That is when God will be with us in love. N'abo abali mu kibi basabire, bo beekube mu mutima, Omukama anaabakyusa mpola mpola. Don't force people. Pray for them, converse with them, be with them, because we are all God's children and we need God in our lives. Before you became a Catholic, or before I became a Catholic, I first became a human being. Nga sinaba mukatuliki, nasoka kuzaalibwa, era nafuka mukatuliki, nga bambatiza. Kyovatugamba nti mu kubatizibwa twafuuka banabe, awo enfuukiro mukatuliki. Gwe naawe omulokole, nga tonnaba mulokole, nga we baakuzaala tebaakuzaala nga mulokole, baakuzaala nga mwana wa Katonda. Omukulisitaayo tebaakuzaala nga mukulisitaayo, wazaalibwa nga mwana wa Katonda, n'olyoka ofuuka ekyo ky'oli. Kitegeeza ki? N'omusamize n'ow'oluganda, baamuzaala nga mwana wa Katonda, teyali musamize, yakyuka bukyusi n'atandika okusamira. Kakati nno tusabe Omukama, fenna fenna abaana be akkirize okubawa omukisa. Omusamize naye musabire Omukama, omwana w'oyo omusamize, asobole okumuwa omukisa, asobole okumusumulula. Fenna Omukama atwagala, era kyava agamba ng'asoma essaala, nkye kitange wendi nabo we baba babeera, saagala kufiirwa n'omu. Yendiga eyo gy'agamba eyabula gy'anoonya, agamba sijja kussa mukono paka nga mmaze okufuna omuntu oyo. Saba n'Omukama oyo mulungi abawa omukisa, era nga mwagalana abakuumire mu kwagala okwo okutuufu okuva gy'ali, era okuva mu bwakabaka bwe. Mutambulire mukwano ogwo nga temwerumaaluma, mutambulire mukwano gwa Katonda, olwo lwe mujja okusobola okuba abawanguzi. When you journey in the love of God, that's when you will be winners in the presence of the Lord. Bwe munaatambulira mukwano n'omulabe Setaani, lwe mujja okumuwangula. Setaani ayagala kimu, kubatematema oba kututematemamu ng'abaana ba Katonda, y'asobola okufuga. Omulimu gwa Satan is to divide us and rule us. But once we are united, nga gwe mulimu gwa Kristo okutugatta, once we are united, we can fight the devil and we will win. I want to repeat this. I am a Catholic, ndi mukatuliki, ajjudde obulungi. Omukatuliki yabatizibwa, omukatuliki yamala konfirimansiyo n'omujiji nagumala. Baluwa abatiisi mwejjudde. Ndi mukatuliki ajjudde emirimu, era ndi musanyufu okuba omukatuliki, kubanga mu bukatuliki omwo mwendi, ate Omukama mw'asobodde era okunkozesa n'ampa omukisa gwe, n'angabanyiza ku birungi ebyo. So obukatuliki emyaka gye nnina mbubaddemu, mbufunyeemu ebirungi bingi. Naye n'omulala musiraamu, obusiraamu bwalimu obwo abubaddemu, abufunyeemu ebirungi bingi. Omulokole oyo obulokole bwe bwalimu abubaddemu, abufunyeemu ebirungi bingi, era Omukama amukoledde bingi. Omukulisitaayo kye kimu. I want to be proud of what you are. Beera omukatuliki omusanyufu, beera omulokole omusanyufu, beera omukristaayo omusanyufu, beera omusevenisido omusanyufu, obeera omusiraamu omusanyufu. Ate bw'omala okuba omusiraamu, omukatuliki omusevenisido omusanyufu, omulokole omusanyufu, olyoke ogambe nti ndi mwana wa Katonda omusanyufu, kubanga mu nnyumba ya taata ffenna tuli baana. Omukatuliki mwana, omusiraamu mwana, omulokole mwana, omukristaayo mwana, omusevenisido mwana, ffenna tuli baana mu ambrelazi zaffe ez'enjawulo. Omukama bampeera omukisa, abanjagalire, musiibe bulungi, musule bulungi. Mbaagaliza wiiki eno ennungi, ejjudde ebirungi bya Katonda, ejjudde emikisa gya Katonda. Omukama abanjagalire, abankuumire, musule bulungi, musiibe bulungi, mweraba.